Bereddwa. Amina. Tugambe tucha banaye. Amina. Eranga muri bifuna. Ebigambo sibyange biri mu Bayibuli. Atugambye nti bye munasabanga byonna mukirizenga nti mubikoze mutya. Tubiweereddwa. Nti kati njagala baletera story ya Hana mu Bayibuli. Omukyala oyo yali musabi. Era yasaba nnyo omuntu omugumba n'abeera mugumiikiriza. Okukkiriza kwe n'akuteeka eri Mukama oyo omuvangako. Naffe nga sabiti y'olwaleero twagala tukulirize okusaba ng'okwo. Nti mu bizibu byonna okusoomoozebwa kwonna tunyiika. Maureen, obadde okimanyi nti ekyo kye kyawandiikibwa kyange ky'ensinga okwagala mu Bayibuli? Oba waliwo eyagambyeko? Buli bwe mpulira nga mpeddemu amaanyi ne mu Bayibuli yange seekweka nakiwandiikako ku bigambo ebisooka nawuteekako nti 5:17 Abesosolonika nti saba obutakuba, pray without ceasing. Ne bw'oba oweddemu amaanyi kola ki? Ne bw'oba oweddemu amaanyi kola ki? Kizibu nnyo n'okonvinsinga omuntu aweddemu amaanyi mbu nno saba, naye ka nkubuulireko Katonda nga ggwe bw'otagenda kupowa ng'omusaba naye tagenda kola ki? Nkozesezza lulimi lutegeke abawala ba young women, topa wange osaba. Abanoonya nammwe musabe, Mukama ajja aleeta omubezi omutuufu. N'abatunoonya musabe, naffe gye tuli. N'abatunoonya musabe, ne be banoonya musabe. Mukama abawa omukisa. Bwe tutinne bwe tuweereza olwaleero. Amanya gange mpitiwa na Ray Sogoreti, era nga ze mbadde Sabbath School's pretendant. Amanya gange nze Mwesigwa Maureen, nga nze Alice Keithout. Amanya gange nze Joanna Tukunda, nga nkoze scripture reading ne prayer. Elinnya lyange nze Naiga Harriet Ruth, nga somye missionary report. Fena tuli ba young women and we have one thing in common. Abatunoonya musabe. Nkazeemu abanoonya mukole ki? Mubalabye. Katuyimuke fenamu tuyimbe oluyimba namba 13. Oluvannyuma omukulembeze wa Sabbath School agenda kujayogereko gye tuli. Thank you.
Mbanirizaako musomero lya sabbiiti. Mwebale kukeera. Mwebale kuweesa lunaku lw'abakyala kitiibwa. Amiina. Kaakati enkya y'olwaleero tubadde n'okuyiga kwa pano nga twatandise ssaawa bbiri n'eddakiika kkumi ng'era tubadde abantu musanvu. Tubadde n'abaami mukaaga n'omukyala omu akyala muswaza ku lunaku lwammwe. Tubadde n'omukadde Kasirye n'omukadde Semakula era nga tujjukiza abakadde okubeerangawo mu pano n'abasomesa ba lesoni mwenna be twalonze. Mukeere tubeerengawo mu pano etandika ssaawa bbiri ez'okumakya buli ssabbiiti. Tugenda kwawukanamu olw'ebyokuyiga byaffe Bible classes tugendagenda gye tuyigira n'aba lesoni tugendagenda mu bibiina byaffe eby'enjawulo. Naye nga tetunnagenda tugenda kufuna okusaba okw'enjawulo eri omukyala omuto Joan. Oluvannyuma tujja kwatula essaala ya Mukama waffe nga maliriza tugende eby'okuyiga byaffe. Okay.
Fena tukenda kufukamira oroksa. Katusabe. Omutukuvu Katonda tudde mu ntebe y'okusaasira. Taata tukwebaza kubanga okyakuumye omukka omulamu mu nnyindo zaffe. Tuzze ku nkya ya leero ku lunaku n'olwa ssabbiiti era ku lunaku olw'abakyala mu nsi yonna omulamu omukulu nga guli okukoleeza obulamu waffe obw'okusaba. Mukama tubadde okusaba weewaawo tuyinza okuba nga tukusudde eri nga tutaddewo magezi gaffe okusobola okufuna bye twetaaga. Naye Mukama Katonda waffe, kino kizze eri ffe ffenna okusobola okutusobozesa okukoleeza obulamu bwaffe obw'okusaba nate era mu maanyi. Mukama tusonyiwa obutali butuukirivu bwaffe obulabikidde mu maaso go. Byonna bye twonoonye eri baganda baffe, emikwano gyaffe na buli omu, Mukama otusaasire. Era tukkiriza nti nno bulijjo obeerangawo okutulungamya mu ngeri z'okutambulira. Katonda omungi omwagala, tuleeta ebyokusabira bingi, tuteeka ensi yaffe mu maaso go. Mukama ensi yonna yiyo n'okujjula kwayo teri kigenda mu maaso Mukama nga tokinanko obufuzi. Era tusiteeka mu maaso go Mukama, oyambe ensi yaffe, otase ensi yaffe. Tuteeka specifically ensi yaffe Uganda n'obukulembeze obwa wakati na bonna Mukama Taata, okuva waggulu paka wansi ku LC1 Mukama, abakulembeze abo gw'obateeka mu buyinza era Taata basobozesa okufuga n'amazima n'obwenkanya. Mukama Katonda waffe, tuteeke kanisa yaffe mu maaso go mu nsi yonna. Tuyambe okusobola okutwala omulimu gwo ogw'okubuulira enjiri mu nsi yonna. Eriyo bannaffe mu nsi ezo ezeewala nga tebasobola kusinza, nga bayigganyizibwa Mukama ng'omulabe ye abataayizza buli ludda, nga tebasobola kusinza, nga basinza nga be mu nkukutu nga beekweka. Mukama amaanyi go weegali, era bayambe okubeera nga basaba bulijjo n'obutagwamu maanyi. Eriyo bannaffe abali mu nsi ez'enjawulo nga basikolera eyo naye era nga tebasobola kukuweereza. Kye mmanyi Mukama, mu buyinza bwo kuuma okukkiriza kwabwe mu mitima gyabwe. Era Mukama Katonda waffe, bulijjo nabo obulamu bwabwe abujjuza okusaba. Tuteeka amaka gaffe, buli ssekinomu ali wano Mukama Katonda, wamuwa amaka era alina gy'abeera gy'aviira. Mukama Katonda waffe, bakulembere, bawe okumanya, bawe okutegeera n'amagezi agaviira ddala ku ntebe eyo ey'okusaasira. Mukama Taata, obajjanjabe obulwadde obubaluma bonna, obw'omwoyo n'obw'omubiri, obagabirire ebyetaago byabwe nga bulijjo era obadde ojja ng'ogabirira. School fees, okwambala, byansula, bya bujjanjabi, kulya na byonna Mukama Katonda waffe. Ate eriyo bannaffe abali ku streets nga bali homeless, tebalina we bava. Mukama Taata, kozesa abalina okusobola okuyamba abantu abatalina, basobole nabo okufuna awaka, basobole okufuna bye bambala, basobole okufuna obujjanjabi obulungi, okusoma era Mukama Taata n'ebyokulya. Taata omulungi omwagala, tuleeta makerere ng'ekkanisa era ku lunaku luneno twayo tuwonga abakyala bonna, ba young women ne ba women bonna Mukama Katonda waffe, babezesa abakyala ab'okusaba, abakyala ab'amaanyi, abakyala ab'enkyukakyuka. Mukama Taata, tuzze tuyiga ebyokuyiga eby'enjawulo era ng'otuwa ebyokuyiga eby'enjawulo abakyala bali mu Bayibuli ab'amaanyi. Mukama tufuule abamu ku bo, tusobole okukyusa ensi eno Mukama Katonda waffe, kubanga tulabye nti obuyinza obusinga bakyala buli kimu bakyenyigiddemu. Tuyambe okulema okusigala emabega, tusobole okubeera nga tuli bakyala b'amaanyi era tusobole otwala ekkanisa yo mu maaso n'ensi eno mu maaso, wamu n'eggwanga lyonna mu maaso.
Tetusobola kulekayo abaami n'abalenzi mukama. Tata, be mutwe mu ngeri zonna, mu byonna be basinga okubeera nga balabika. Bawa amagezi agavira ddala ku ntebe ey'okusaasira. Wobubanga bufuzi bafuge n'amaanyi, bafuge n'amagezi. Wobubanga kusomesa, kuyigiriza, kujjanjaba na buli kimu n'okulabirira abantu bonna babeere nga balabirira n'amagezi agavira ddala ku ntebe ey'okusaasira. Mu byonna Mukama ffenna tuweere wamu omukisa. Tuteeka n'abaana abato Mukama abagenda okufuuka ensonga enkya. Bawa amagezi bakulenga bakutegeera. Mu bisingira ddala obukulu bakulenga basabi. Kubanga obulamu bw'ekisabi, obulamu obusabi Mukama bwe bulamu obuwanguzi. Webale Mukama kubanga otwagala. Webale Mukama kubanga otulabirira. Webale Mukama kubanga totwerabira. Bulijjo ojja n'otuggyayo gye tuba tuwagamidde. Mukama tata n'otuleeta mu maaso go. Oyagala tubeerenga ku bigere byo era kyekyo ky'olwana. Mukama tuyambe naffe okubitwala. Tuyambe okuva na leero Mukama. Tusobole okukoleeza obulamu bwaffe obusabi. Tusabye nga tuyita mu linnya eddungi ery'Omwana wa Yesu Kristo Omulokozi waffe. Amen. Elinnya lyange nze Nampima Joanita. Tugenda situkira wamu ffenna twatule ekisa kya Mukama waffe. Twatule sala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, Obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolere mu nsi nga bikola mu tuwe emmere yaffe eya leero, tusonyiwe okwonoona kwaffe nga bwe tusonyiwa abatukola obubi, tetwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi, kubanga Obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amen. Isaayo mu somo lya Fria Sabbiti wewa wali kyagenda mu maaso naye wano tulirawo nnyo obudde tugende mu groups zaffe mu classes zaffe mwe tuyigira abagenyi abatali ba Adventist tuyigira wali mu butebe obwa blue n'abaakabatizibwa kati abalala nga muli ba Bible mbayizi ba Bible mufulumeko wabweru wawo ku maso g'ekkanisa awo wennyini waliwo classes ez'enjawulo nazo za Bible naye tukwata obudde kubanga enteekateeka ey'abakyala nayo nene ddala tetusaana kulekayo na kimu ku bibaateeseteese Mukama abatuweera omukisa nga mukole ekyo funamu okweraliikirira bwe ndaba nga balabo nabakyatudde simanya awo w'otudde w'oyigira bw'obanga si w'oyigira laba w'ogenda tutandike Mukama aba omukisa. Thank you.
Tereza amaziga amanji genkabi Olusi wenchon sedera katono ngwe wasi Omukisa awadi wevalina Babere na musa nyute barua Twale kabinji netukusenga katonda lwacho tubamu Mukama dala dala lwachi Tubadde babomo tukumikiriza Masanyu gensi tugele kerezo Kusomoze watu kuisemu Netumabesi kwa mumulichimu Agamba honda wakumikiriza Mere kereza ebensi Mazima Yesu alibatiza Owe tulibatu tuse Tubadde babomo tukumikiriza Masanyu gensi tugele kerezo Kusomoze Kuisemu, netumabesi kwa mumulichimu Agamba honda wakumikiriza Mere kereza ebensi Mazima Yesu alibatiza Owe tulibatu tuse Maso gabwe gakanuse nnyo mwattu n'embuto zigeze balina bingi okukira emitima bye giyinza okwagala n'omboosa lwaki omutima gwange obutayonoona ndowooza nnyo bwe nnyinza okukitegeera mukama nze kinnemye mukama ddala ddala lwaki Tubadde babomo tukumikiriza Masanyu gensi tugele kerezo Kusomoze watu kuisemu Netumabesi kwa mumulichimu Agamba honda wakumikiriza Mere kereza ebensi Mazima Yesu alibatiza Owe tulibatu tuse Tubadde babomo tukumikiriza Masanyu gensi tugele kerezo Kusomoze watu kuisemu Netumabesi kwa mumulichimu Agamba honda wakumikiriza Mere kereza ebensi Mazima Yesu alibatiza Owe tulibatu tuse Zizude na onge Mituale kamilizi wa omu kundi Tegede mutima Nti Yesu hafako Echi sache chindi Eliabo abalongo fumu moyo Wande tuita mumurumi Bambi tatuera mide Ya tunye semkuba Eliabo lunje lanabami Tasusula mubantu be Fena atuagala Tukage nyo Tubonye bonye nyo Olusi detulo ozati Yesu ya tuvamu Bwaju kiloli yobu Bambi ya bona bona nyo Olobwe sigwawe Mukama ya mutizawo Tubadde babomo tukumikiriza Masanyu gensi tugele kerezo Kusomoze watu kuisemu Netumabesi kwa mumulichimu Agamba honda wakumikiriza Mere kereza ebensi Mazima Yesu alibatiza Owe tulibatu tuse Tubadde babomo tukumikiriza Masanyu gensi tugele kerezo Kusomoze watu kuisemu Netumabesi kwa mumulichimu Agamba honda wakumikiriza Mere kereza ebensi Mazima Yesu alibatiza Owe tulibatu tuse Mazima Yesu alibatiza Owe tulibatu tuse Mazima Yesu alibatiza Owe tulibatu tuse
yose amazima yesu oyo mazima yesu aliwatuzawo wetuli batutusa amazima yesu oyo mazima yesu aliwatuzawo wetuli batutusa amazima yesu oyo mazima yesu aliwatuzawo wetuli batutusa. Basebo nebanyabo abali ku mukoto gwa Seventh Day Adventist Church Makerere, twesimye nnyo okubeera wamu nammwe na te sabbiiti ya leero, sabbiiti y'abakyala mu nsi yonna, naye ng'ensonga enkulu etulese kwe ku discussing a lesson. Mukama waffe yeebazibwe, mwebale kwekuumira ku mukutu guno buli wabaayo ekiteereddwayo. Essaawa eno tugenda kuyiga lesoni yaffe, lesson number 9, egamba nti blessed is he who comes in the name of the Lord. Nga bulijjo, I'm Justin Nansimbe, ndi ne munange. Andrew Change. Amen. Tuwaniriza nnyo okusinza kwaliro basebo ne banyabo, mukama abawa omukisa nga tuyigira wamu ekyokuyiga kya leero. Nkulamusa mukwano gwange. Amina. Enyana mukama ffe lyebazibwe. Amen. Lesson yagambye era ekyagamba nti alina omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama. Amen. Tagambye nti balina omukisa abo abajja mu linnya lyani lya Mukama. Mbala agambye alina omuki? Omukisa. Singulale alina omukisa naye yaani oyo. Basebo ne banyabo twogera ku Mukama waffe Yesu Kristo. Alina omukisa ajja mu linnya lyani lya Mukama waffe. Kati bw'agamba nti alina omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama waffe. Mwena za Justin Nansimbe. Wow. Namu abatulabe era batuliza. Nalifunye ku mukisa n'embeera ko mu kifo ky'omugenyi omukulu. Yali ena gy'agenda okuweereza nampa obuvunaanyizibwa ntule mu ntebe ye. Wow. Era bwe ntuuka mu ntebe y'omugenyi omukulu natula ng'omugenyi omukulu. Wow. So nali wa mukisa kuba nali mu linnya lyaliwa lyoli. Kati bw'agamba nti alina omukisa ajja mu linnya lya Mukama waffe. Mu linnya lya Mukama. Kitegeeza nti Mukama yennyini yali alina okukola ki? Okujja. Kati bw'atajja ono atula mu ki? Mu ntebe ye. Era ye Mukama waffe Yesu Kristo. N'olina okujja n'atugambye nti ejjinja abazimbi baakola ki? Lye banyooma. Lyakola litya? Lye lyafuuka ekkulu ery'oku nsonda. Kati ebintu bino lwaki jjinja? Jjukira amateeka ekkumi gaawandiikibwa ku ki? Ku mayinja. Kati ejjinja kitegeeza akabonero ak'obutaggwawo oba permanence. N'olwekyo ono ayogerwako nti ejjinja ekkulu ejja lye baagaana lyafuuka ery'oku nsonda ye Mukama waffe Yesu Kristo. Ani mu kitabo kya Daniyeli essuula ey'okusatu tumulaba nga ejjinja lyatemba awatali ki? Awatali ngalo ne lifuga obwakabaka bwonna obw'omu nsi. N'olwekyo obwakabaka obugenda okujja obutaliggwawo bwe bugenda okuba obwa Mukama waffe Yesu Kristo. Amen. Tuli mu kitabo kya Zabbuli. Wewaawo. Kati wiiki eno eri mu kuddamu ebibuuzo ebikwata ku Zabbuli n'endagaano enki? N'endagaano empya. Kubanga eri abagamba nti endagaano empya ya njawulo, endagaano enkadde ya ki ya njawulo. Ne kati lesoni ya wiiki eno ebigasse byombi era kyewunyisa Zabbuli zajjeyo bulijjo mbadde sikimanyi Zabbuli zirimu obunnabbi. Ne zajjeyo obunnabbi bwennyini obwa Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe bwalangibwa ne bituukirira. So nunaku olwaleero tugenda kwongera okukakasa ensonga eyo. Era ekyewunyisa nti bwe bituukirira tulina obukakafu obulaga n'ebisigadde bigenda kukola ki? Kutuukirira. Kubanga Yesu Kristo ayogerwako mu Zabbuli zino yayogerwako n'abasajja abaaki? Ab'enjawulo. Buli omu yawandiika mu ngeri yaki? Yanjawulo. N'ebigenda si mu ngeri yanjawulo wabula mu biseera ebyaki? Ebyenjawulo. Wabula bigenda okugattibwa byonna byonna nga boogera ku kintu kyo kitya? Ku muntu omu. Tulaba awo waliwo ensonga eya oneness oba obumu oba obwegafu obw'ebyawandiikibwa ebitukuvu. Yes, twalabye nti waliwo omusumba omulungi owa Zabbuli 23. Kati omusumba oyo wanjawulo. Lwaki wanjawulo? Abasumba bano abaliwo olwaleero
era ne Bible egamba nti ensolo bwejja badduka ne baleka enki endiga zaabwe naye ono takola ki tazireka atwa mulabye nga yomu ye Masiya akola ki abona. Ne tulabanga ono ayogera ku ndagaano atuukiriza endagaano ey'emirembe era nga mwesigwa mu yo era ng'ono ye kabaka ataggwaawo ow'amaanyi atenkanika. Mwenaza Justin, yes, please. What have you taught your lesson? Thank you very much, Andrew. It has been a wonderful introduction. Basabo ne banyabo lesson egamba ku musajja alina omukisa oyajja mu linnya lya Mukama. Lesson emitwe gino emirala okuva ku Sunday paka ku Thursday zinnyonnyola alina omukisa afaanana atya. Yeyo Andrew gy'abadde atuyisaamu nti alina omukisa ye musumba omulungi, alina omukisa ye Masiya abonaabona, alina omukisa ye Kabaka ow'emirembe n'emirembe, alina omukisa y'oyajja mu linnya lya Melchizedeki. I think I've pronounced it right. Yes, you are right. Mu linnya lya Melchizedeki. Lwaki? Kubanga Kabaka ate kabona. Lesson yatugambye nti mu mirembe egyedda oba mu ndagaano enkadde, Kabaka yakolanga bwakabaka bwokka, ne kabona ng'akola bwakabona bwokka, era ng'olondebwa mu layini ey'obwakabona babayitanga Baleevi nga bwe bakola omulimu ogwo. Naye Yesu Kristo ajjanga kabona ate nga Kabaka, kabona ow'emirembe n'emirembe ataliiko nkomerero, kyava ayitibwa ejjinja. Ejjinja teriggwaawo, libeerawo emirembe n'emirembe. Oyo eyanyoomebwa okuva olubereberye naye n'afuuka ensonga enkulu omuwandiisi wa lesson kyayise oba Bayibuli kyayita ejjinja ery'oku nsonda. So Mukama atuwa omukisa nga tweyongera okunywerera ku Kabaka afaananako bw'ati. Basabo ne banyabo, Zabbuli zinnyonnyola Yesu Kristo nga bw'agenda okujja, obulamu bw'agenda okuluvinga ne bw'agenda okutambula. Nga Andrew bw'annyonnyodde nti endagaano enkadde n'endagaano empya kye kitabo ekikola Bayibuli. Olugendo lutambula butambuzi okutuuka we lunaakomerera nga Yesu Kristo akoze eki? Akomyewo. Omuwandiisi wa Zabbuli yatugambye nti obunnabbi bwonna obwogera ku Yesu Kristo bulabikira mu ki? Mu Zabbuli. Ky'olaba Yesu bw'asanga abayigirizwa be ng'amaze okuzuukira, abagamba nti naye mmwe temusomangako mu Zabbuli. Nti bino byonna ebintuuseeko ebibeeraliikiriza byawandiikibwa dda mu Zabbuli. So bw'obanga osoma Bayibuli, gisome okuva gy'etandikira paka gy'ekoma okusobola okufuna ekinyisi kyayo, ate ng'ekinyisi kya Bayibuli ye Yesu Kristo. Weewaawo. Nyabo webali nyo webali ddala. Kakati tulaba Masiya abona. Yes. Masiya yani? Masiya ayogerwako wano ye muntu eyalangibwa agenda okujja ate yamala nakola kinajja naye ng'ajja mu linnya lyani lya Mukama Katonda okujjawo ebi byonna ebyaki eby'ensi atekewo obwakabaka obwakatonda obutali gw'emirembe n'emiki n'emirembe. Ekyewuunyisa ye munnange yajja. Amen. Era mu kujja kwe n'atumibwa erinnya lye Yesu. Amen. Naye bwe yajja Masiya omulamba yabonyaabonyezebwa. Mwenaza Justin. Yes, sir. Masiya ono yabonyaabonyezebwa atya era lwaki bamubonyaabonya? Lesoni yange yangambye nti olw'okuba tebaategeera bukulu bwe, tebaategeera lwaki azze, omusajja ono yabeera mu bulamu nze bwe nandibaddemu. Yesu Kristo ekyamuleeta ku nsi kwe kundokola okuva mu kibi. Yalina okufuuka nga nze asobole okundokola. Yazaalibwa ng'omuntu mu mbeera ekyasinze okubeera embi, kubanga gwe nange atulaba wazaalibwako mu ddwaliro, naye yalina kuzaalibwa mu kiraalo ky'ente. Ekyo kikulaga obulamu bwe nti bwali wansi nnyo nnyo. He became like us. Naafaanana gwe nange naafaanana, asobole okutununula mu bulamu obw'ekibi bwe twali tuyingiddemu. Okay. Omusajja ono yanyoomebwa. He was mocked. I don't know how to put it mu lulimi lwange. To be mocked. Yawandulirwa amalusu, yagobwako mu bibuga, yajogebwa, n'anyoomebwa.
oyo eyali omutonzi wansi eyaliwo okuva oluberebere kuba Yokana atugamba nti ku luberebere waliwo kigambo kigambo naba awali Katonda kigambo naba Katonda naye yagendanga mu bibuga bye yatonda n'abantu be yatonda ne bamugobamu obwo bwe Ibulaamu Yesu bwe yatambuliramu Basebo ne banyabo senga omulwadde aluma omukono gwo yamujanjaba kati onajanjaba wadde mbokola ki okuliko mulo ngamba anumye sijja muyamba naye masiyo no boyajja fetwaluma omukono gwe naye te yatuleka oye Katonda ayine ekisa atenkanika munnange nonga tebina bana kubawo ebyo yali yabiyogerako dda anti mu zabuli mu zabuli ya 22 naapo zani kibuzo nti kitange kyekikoze ekyo kyekikondeseza kati bw'ogamba nti yali zabuli ya Dawudi awo mba nkusala akabonero kubanga Dawudi taba nko masiya tabonyabonyezebwangako ate bamulekangako n'ekyo zabuli zaali zogera ku mukama waffe Yesu Kristo yennyini amen era oyo newankubadde baamugaana ekyo kyamulemesa omulimu gwe Nedda. Yafuuka kabaka w'ensizo era ayogera ku kabaka ow'emirembe era agenda okusobwa kabaka bwakaonda obutale gwa mina mina emiki n'emirembe kati olw'okuba nti eno lesoni bwe bakugaananga togwanga mu ssuubi bw'oba olina missioni kubanga ono yalina missioni bwe baamugaana teyaggwa mu ssuubi n'akola omulimu gwe missioni n'agituukiriza Part 1 Part 2 bw'anaaba bakomyewo byonna nga biwedde ajja kuba akiggusiza Thank you, Andrew. Nayagadde nnyo omusumba omulungi Basebo ne banyabo nsaba ng'oli eyo before I go on ali ku YouTube Gabana naffe kyewayize mu lessoni naffe tusobole okutegeera mwe mwayize mutya mwe lessoni mwagitegedde mutya lessoni yatugambye nti Yesu ono ye musumba omulungi amanye endiga ze buli emu gy'eri atugambye waliwo n'eziri ewala ate ziri mu kisibo ziri bweru naye akola ki azimanyi era mweteefuteefu okuzikunganya zibeere bumu mu kisibo oyo omusumba amanye endigaze agamba n'endiga zange zimmanyi era zimpulira awo we nkubuuliza ekibuuzo gw'omuwuliriza Yesu wo omuwulira Do you talk with him? Owuliranga ayogera naawe. Owuliranga ayina kyakugamba. Era o responding otya kukwogera kwe ne kukuddamu kwe. Thank you so much, Madam Justine. Kati kabaka ono yakola endagaano etakola ki? Etagwawo. Endagaano ebeera wakati wa parties bbiri. Just wemba ne tukola endagaano. Tuba tusubira okugikuuma nga tekoze ekitemenyese. Naye ono kabaka gwe twogerako Masiya eyajja mu linnya lya Mukama endagaano gye yalayira naffe teyagimenyawo. Tulaba nga bakabaka bonna abaatusooka baakola endagaano ne zibalemu okukola ki? Okutuukiriza. N'olwekyo nze njagala kwongera kumwesiga kubanga endagaano bw'agisuubiza agikuuma. Yeffe abamuvaako wabula takola ki? Tatuvaako. Nga bw'ogambye nti alina n'endiga wa? Ebweru. Bannange ndi omu ku ndiga ezili mu kisibo kya Mukama waffe. Amen. Naye bw'etaba ndiga ebeera mbuzi. Bw'omuvaako oba ofuuse mu buzi ky'ova ofuuka embuzi. Embuzi kitegeeza kukola ki? Kubula. So tweyagale n'omusumba oyo atatuvaako, atatuleka, tumanye eddoboozi lye, tumugoberere kubanga naye atumanyi era ayagala tukole ki? Tutambule wamu naye. Andrew. Omuntu ali eyo yeebuuza nti naye bw'aba mmanyi nga ndaba nga mpulira lwaki mpita mu bulamu obufaanana bwe buti njogera ne mubulira nti mukama wange kino kye nandyetaaze eno y'embeera gye mpitamu ate naye ng'agiraba mbonaabona naye lwaki ntambula bwe nti nga tagamba musumba mulungi ammanyi era nfaako okay. Ekibuuzo ekifaanako n'ekyoli yabuuza ng'omwana we afudde n'agamba mukama obadde wange omwana wange afa mune mukama anaamuddamu nange ekyo kyantukako omwana wange afa ku ki ku musalaba tujjukire mukwano naawe alaba era awuliriza nti tuli mu nsi yaki ey'ekibi tetusobola kudduka mbeera mbi za kututukako naye olw'okwaffe tulina omusumba tetubonaabonanga bali tuyina essuubi era nti olunaku lumu bigenda kukola ki kukoma ani agenda obikomya ye musumba onayogerwa katagwawo mukama waffe yeebazibwe batugambye nga Andrew wayogedde mu lessoni ku Tuesday nti waliwo endagaano eyakolebwa wakati waffe ne Katonda naye emirundi emingi tudduka endagaano eno kuba ye mwesigwa tachuka chuka era waliwo ebitutuukako
olw'okuva kwaffe ku ndagaano olw'okuba tudduse waali ne wabaawo ebitutuukako ebinyigiriza obulamu bwaffe naye mukwano gwange nkusaba kino newankubadde ng'embeera eyinza obutatambula nga bwe wandyagadde tovanga maaso g'omusumba omulungi kubanga oyo yekka yakutegeera era yakumanyi. Amina. Andrew can go on. N'olwekyo nga watutegedde ebyo twesiga omusajja oyo ayogerwako nga Melikizedeki ataliko bazadde ataliko maama ataliko taata Ibulayimu gwe yawa ekiki ekimu ekyekkumi naffe oyo Yesu Kristo Kabona ataggwaawo tumwesige kubanga tulabiko baali bamwesize nga baali bawanguzi weewaawo nga n'abamu baali bamwesiga ne bafa nga tebalabye byakola ki byasuubiza ekyo kikumalamu ssuubi kubanga ne bwofa kati osigala oliwe kubanga ebintu bigenda kukola kikukyuka katandika butandisi bino bye tulimu mwe tutambulira biriko enkomero yaki enkomero yabyo kabaka onayogeddwako ajja mu linnya lya Mukama missioni ye nga we nagambye nti agikolako paati 1 negwa yafa ku musalaba kati paati 2 mwe tutambulira akomawo okubiggalawo byo byonna era bwana abakomeza obwakabaka bwe tugenda kubeera omwo tusanyuke naye tuwangale naye Amen. Andrew Webale News. Osebo oba nyabo gwe atraba ku YouTube eno tewera bila kubako nsonga yonna gyotwalirono kabona asinga obukulu kyonna oba kibi tewaliwo kibi kabona asinga obukulu kyatasonyiwa buli kimu buli nsonga yonna gyowulira gitwale gyali mu maaso ge nawe onofuna okuwummula nga Andrew bwagambye nti kino katandika butandisi akomawo omulundi ogwokubiri okutujja mu nsi eno efaanana bweti The Son of God came on earth to turn the sons and daughters of men into sons and daughters of God. Amen. Tiono bwajja ku nsi. Ekimu ku issue ezamuleta kwe kuddira abakazi n'abasajja abaana b'abantu. Okubakyusa abafuula abakazi n'abasajja abakatonda. Amen. N'ekyo tuli baana. Tutambule n'oyo kabaka w'emirembe. Ayina byonna bye twetaaga. Newankubadde ng'okubonaabona weekuli. Tujjukire naye yakola ki? Yabonaabona. Naye amangu ddala tunyweza ensonga eno. Nti obunnabbi buno nga bwayogera ku Mukama waffe Yesu mu Zabbuli ne butuukirira. Era agenda kukomawo obunnabbi bukyagenda mu maaso mpaka ng'akoleza ekinga akomeza obwakabaka we n'ateeka gulweja n'ensi enki n'ensi empya mwe tunaabeeranga emineme n'emirembe beera n'essuubi erya kabaka ataggwaawo ajja mu nnyanja ya Mukama waffe ayina omukisa so ndi muamukisa kubanga ndi n'owoomukisa Yesu Kristo Mukama waffe beera waamukisa kubanga olina waamukisa amen basebo ne banyabo mwebale nnyo mwebalire ddala olw'okubeera naffe nga tuli mu lesson discussion eno teweerabira sabbiiti ejja tugenda kubeerawo same time same place era nga tuyiga ekigambo kya Katonda mwebale kuyiga naffe weewaawo tugenda kuvaako kati naye comment yo ku kyewayize mu lesson girekeeyo tujisangeyo twefe tweyongera okuyiga nga gwe bwe wayize Mukama abawo omukisa nsigadde ndi Justin and Andrew SDA Church Makerere Mukama abawo omukisa bye bye. Yesu ya muwangula, doro na ngo
Mulime Yesu, mulutano akuwangu zega. Wadda mulabe wamani, Yesu ya muwangu lada. Olutalore tulimu siwa mubiri, era siwa mani, nunolutalore. Wanaro wangula abaya kubuka mchigamba cha katonda mamuka amani agatulwanira mamuka amani agatuwanguza mwana mwana Yesu mulutalo akuwanguzenga wadda mulabe wamani Yesu ya muwangula doro Mwana Yesu, mulutano akuwangu zenga Wadda mulabe wamani, Yesu ya muwangu lada Binaba wanguza Emundu za kwe Zibazi vya maso Sente za kwe Zibazi vya maso Emikwano za kwe Zibazi vya maso Ebyensi vya nda Zibazi vya maso Nona ngoline Yesu Mulutalo apu wangu zenga Wadda mulabe wamani, Yesu ya muwangu lada. Rona mboline Yesu, mulutalo akuwangu zenga. Wadda mulabe wamani, Yesu ya muwangu lada. Kristayo munange njagala okukulisayo mu kiseera kya lesson kye tuvaamu nyere mukama liyebazibwe okubanga atukulembedde okutuyisa mu wiiki nakituusa kakano nga tuli balamu kakano nzize nga ndi mu kiti ekya building committee nga njagala okubajjukiza n'okubategeeza nti tuli mu kusonda ensimbi twaddamu buto okubanga tusonda ensimbi ezizimba watukuvu wa mukama nkujukiza ki mubufu wa mubumpi nkujukiza nti ekirabo kyo ekyokuzimba okubirizibwa okukiteeka mu baasa gwandaba gwata atasaba kukiteeka mu kubaasa oba mu baasa enamba egenda kuteekebwawo awo ku screen yoba ku lutimbe lwo kosobola okusindika ekirabo kyo sente ze tusonda right now tuli mu kufocusinga ku face oba mu maso ge kanisa twagala okumaliriza mu maso ge kanisa waffe esobola okuba atengeweesa Katonda nnyo ekitiibwa so okubirizibwa okubanga owaayo ekirabo kyo wekibanga bakuwa golo ya mitwalo abiri singa mukama nga wali omubeezi osabibwa oyongereka ate okusinga waawo okulaba nga tusobola okuzimba watukuvu wa mukama walabikire ddala bulungi gwe atayina group ngoli member wa SDA Church Makerere osabibwa okunda banze kenyini I'm part of the committee tusobola kuwa group mozi mbira tusobola kuwatira wamu as a team kubanga tukiriza dalanti agali awamu gegalumenyama mvawa gulunga mpomba umba nga nkujukiza anti mukama akusobozese tusobola kuzimba watukuvua mukama nyera mukama liyebazibwe
bamiku. Bamikuwa nerinya lya mukama waferie bazibwe. Katonda tumwebaza kubanga otubedde era akyali wamu naffe ne mu kaseera kano. Mikwano gyaffe abali ku mukutu abatulaba, Mukama batuwera omukisa abagenda mu maaso nga tutendereza Katonda waffe nga mutugoberera muli eyo gye muli musinza, Mukama batuwera omukisa. Tugenda kutendereza Katonda waffe n'oluyimba nnamba 12. Limba luga manti au kumusala vado is F. Tugenda kutendereza Katonda waffe naro. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Twebaza Katonda olw'enkya ya Ssabbiiti eno gy'atuleetedde ey'abakyala. Ffenna we tuli nsaba tuwulire nti Katonda ali wamu naffe, abakyatambulatambula nsaba tuyimirire wamu ffenna, tuweeyo okwebaza wamu tulyoke tugende mu maaso n'ekiseera eky'okutendereza Katonda waffe. Nja kusaba ffenna we tuli tuyimirire. Katwebaze, tuyimirire bamikwano twebaze.
Katonda wafe oli mulungi oli wakisa oli wakwagala ssebo mukama otuleese nkya ya ssabbiiti leero tukwebaza ssebo otuyigirize ekigambo kiwebale tugenda nate okutendereza Katonda wafe emyoyo gyaffe gikakkanye tulungame n'ekisa kyo tuveewo ffenna nga tusituliddwa ku lw'okutegeera kuyita mulungi eddungi era Yesu Kristo omulokozi waffe amin. Amina, tuli wamu tusinza ne baganda baffe abali online. Nawe fuba okulaba ng'osinza kubanga nali online naye asinza wamu naffe ffenna mukama atuwa omukisa si weewaawo. Weewaawo tugenda katutendereza Katonda waffe n'oluyimba oli ku nnamba ey'ekikumi asatu mu ssatu. Buli wantu wonna Yesu wantu. Abakyala bagenda yimbe layini esooka n'ey'okubiri abaami bayimbe layini ey'okusatu n'ey'okuna chorus tuyimbe ffenna omulanga waffe tukulembera abakyala ffekka abakyala sibawulira abaami ntegeera. Thank you.
Yesu. Amina. Olimba noluddako. Ekitundu ekisooka kigenda kuyimbibwa fenna. Ekitundu ekyokubiri kiyimbibwa abaami bokka. Ekitundu ekyokusatu kiyimbibwe fekka. Fenna fenna wamu. Ntegerekeka. Ekitundu ekisooka kigenda kuyimbibwa fenna wamu. Ekitundu ekyokubiri wanje. Ekitundu ekyokubiri abaami baffe be bagenda okiyimba. Ekitundu ekyokusatu abakyala be bagenda okiyimba bokka. Tugenda kutendereza Katonda waffe n'oluyimba oli ku nnamba 19. Ekitundu ekisooka ffenna wamu, ekyokubiri baami, ekyokusatu bakyala ffekka, then tunambala ne chorus ffenna wamu. Olimba namba 19, do is D. Manyi man. Aboluddeyo nno nga sibawulira. Mukadde bisase manyi man. Amina. Mukama abawe omukisa. Tugenda kwongera maaso okutendereza Katonda waffe n'oluyimba oli ku nnamba 245. Lunaku lw'abakyala. Omulamwa mpozzi gugamba gutya? Mwami Sande, bannaye ngenda kugwira bugwizi. Mwami Sande, Mwami Bowazi Ssebo. Omulamwa gugamba gutya ogwaleero? Nga tosomye ku bulletin. Tosomaako Ssebo. Amina. Koleza obulamu bwaki? Amina. Omulamwa gwaffe ffenna ekkanisa gugamba gutya? Bameka abatafunye bulletin? Omulamwa bannaye ekkanisa gugamba gutya? Koleza obulamu bw'obusabi. Abatalina, abataddamu tetwafunye bulletin, tetwayise ku mulyango wali oba.
Bamikwano tutegere omulamwa gwa lero gwe tuliko ng'abakyala nga tukulembeddemu. Tugenda kutendereza Katonda ffe n'oyimba namba 245. Yanga women ifena tufulume wabweru buli yanga women yenna ali munda tufulumeko wabweru enza nyo ebale nyo muyimbi safwe abana bakitona amalamusiza ako mu Kristo Yesu mukama wafe ekisera kyetuddako kisera kyakwebaza naye olwaleero waliwo enkyukakyuka gye bansabye okubategeeza nga tugenda kutuula muntu letali ya bulijjo nga ngenda kusaba abasajja bonna abali ku mukono guno muveeyo mudde oludda luno abakyala mwena abali eno muveeyo mudde eno kategeda tugende mu kusaba Yakuwa omutukuvu nungamya gantambula ndi muna fukwe olina amanyi bendeta
mwebale nnyo okukkiriza okuyingira mu nteekateeka y'entuula y'olwaleero nga bwe nsabiddwa obategeeza. Ekiseera kye tulimu kya kwebaza Mukama. Wiiki yonna tulina ensonga z'okwebaza Mukama nnyingi. Abantu bangi tebasobodde kutuuka ku lunaku luno olwaleero nga balamu. Ababadde abalwadde Mukama abawonyezza. Ababadde ab'okufa temufudde n'okuba nga temutegedde nti okufa mukuyise ku lugwanyu nnyo. Waliwo we ntunuulira lumu nga nvuga emmotoka mukadde ssemwanga oyo abalaba wa bodaboda n'ayita masu n'olaba ng'awonye buwonyi okutomerwa naye n'agenda ng'aginyoola ng'olaba alya bulamu. Nyeyo mukono gwa bujulizi lwa bwanjawulo naye manyi buli muntu alina okwebaza okwenjawulo Katonda kyamukoledde. Mukkirize mpeeyo obujulizi lwa katono z'omukubeebaza Mukama. Abali wano temumanyi ndi president. Nze president wa Uganda Public Service Human Resource Managers Association. Kati ekifo ekyo nkiwezezaamu omwaka mulamba, naye nabadde ntegese conference gye nategeka nga mmanyi omanyi bw'ogwa mu gufo abantu abamu bafuna obusungu, kati ne ndowooza bigenda kunfiirira endibeko, naye Mukama n'aleeta abantu bangi okwetoloola eggwanga lyonna. Era ntukitegeka netasigalako bbanja n'erimu twabadde ba Mukama. Gwe nange Mukama akutumye obeeko gw'otegeeza amawulire amalungi. Omwaka guggweko nga membership ya wano edabulingiddwa. Katonda ayise gwe nange akuwa amaanyi ogobe ku bantu emizimu abantu babonaabona ne sitaani n'ekibabonyaabonya kubanga nze naawe tetunaakwenyigira mu mulimu guno. Kyenva nkwegayira owooluganda okuva n'olwaleero nsaba okole ekyetaagisa weetabe mu kyetaagisa okubanga tukubisaamu membership ate nga tukubisaamu ne mu mpa yaffe ey'ebirabo n'ebitundu by'ekkumi. Kiki ekisoboka okukolebwa kati? Atwagambye puroguraamu eno etuyamba kuleeta ngeri nnyangu ey'okukola ebintu. Ki esoboka kati w'otudde awo? Nnamba emu, malirira okuggulawo enkolagana n'abantu. Tekisoboka ekyo. Neiba wo gw'okola naye ku mulimu w'oyita ng'ojja ku kanisa, malirira okugulayo enkolagana naki n'abantu abo. Mubuuzeeko, mukubireko kajjambo. Malirira okugulayo enkolagana n'abantu, ekyo tekyetaagisa ssente. Malirira okugulayo enkolagana n'omuntu oyo gw'otudde naye mu kanisa leero. Malirira okugula enkolagana n'omuntu oyo ali mu gurupu yo gy'ozimbiramu ne gy'ofumbiramu. Tekisoboka abaagalwa ekyo? Wangi tumalirire ekyo, tukikole olwaleero. Ekyokubiri, waayo okusaba Mukama ateke mu ggwe okulumirirwa olw'abantu abo abatannamutegeera. Okusaba kizibu nnyo. Wangi, waayo okusaba ofune okulumirirwa okwo.
obene nyonta eyokubategeeza Yesu nga bwali omulokozi. Ekyokusatu, saba buli nnaku. Buli nnaku kola ki? Saba, pray for daily divine appointment. Saba buli nnaku olondebwe eggulu okubaako ky'okola ku lwa Katonda. Bw'osaba, Katonda ajja kuwa obusobozi, ajja kuggulirawo engeri gy'otandikamu okumuweereza. Ebyonna bye njogedde tebyetaaga nsimbi, naye kwewonga mu maaso gaani ga Mukama. Ekisembayo kye njagala okole ng'otudde awo leero w'oli, make a prayer list. Kola list ey'okusabira. Make a prayer list and pray over it daily. Kola list ey'okusabira ate osala amagezi okola ng'ogisabira buli nnaku. List eriko ki? Eriko abantu 12. Bawandiike mikwano gyo, b'okola nabo, baneibaabo, oyo akuyambako awaka, ng'anategeera ani? Yesu Kristo. Muteeke ku listi. Njogera ku bantu b'olinako influence, mu circles of influence, bateeke ku listi obasabire. Abawandiike nga tonnava mu kusinza kwa leero. Wandiika amaka 7. Kisoboka. Eyo entandikwa gye tulina okudabulinga membership, okudabulinga ebirabo n'ebitundu byaki by'ekkumi. Wandiika list y'abantu 12. Wandiika list ya maka 7 b'osabira. Amaka ago ng'ogawandiise, mbadde nsaba leero nga tugenze mu gurupu zaffe ezifumba gye tulira emmere. Ba group leader wakiri bakunganya listi ezo ezikoze eki? Eziwandiikiddwa. Muntegedde abaagalwa? Wandiika mu kusinza kuno list ya watu 12 n'amaka 7. Wandiika erinnya n'ennamba y'essimu. Bwe tunaagenda mu groups zaffe ez'okulya emmere, tujja kukuŋŋaanya empapula ezo. Nolwekyo katala gye tulina olwaliro for families zaffe 13 esooka egamba tulina okuwandiika bammemba baffe bonna betukola ki? Betulina mu gurupu zaffe. Katala ey'okubiri kwekuŋŋaanya amannya ag'abantu buli individual gawandiise. Ekyokusatu kwekuwaayo okusaba okw'enjawulo olwa famire zaffe, olwa bammemba abali mu famire zaffe. Kubanga the more we pray, the more we are changed. Gye tunaakoma okusaba, gye tujjakoma okukola ki? Okukyusibwa. The more we pray, the more we get power. Gye tunaakoma okusaba, gye tunaakoma okufuna amaanyi. Bameka abeegomba olwaleero okufuna okukyusibwa n'okufuna amaanyi? Mukama abampeere omukisa. Tujja kufuna okukyusibwa n'okufuna amaanyi nga twenyigiramu mu bino ebyogeddwa leero. Mbaagaliza okusinza okulungi. Saa Mukama abampeere omukisa nga buli omu akola ekitundu kye. Buli omu akola ekitundu kye, ffenna tujja kutuuka ku buwanguzi. Katwebaze. Mukama Katonda essa tukwebaza. Kubanga oli Katonda wa amaanyi, Katonda wa buyinza. Atulonze n'otwawulamu bonna tujje olw'okukola omulimu gwo. Njogedde ng'omuntu naye Mukama gw'oba ozimbulukusa ebigambo bino mu buli obulamu bwaffe ffenna. Buli omu akola ekitundu kye. Tusabire mikwano gyaffe, tusabire ab'enganda zaffe, tukole ekitundu kyaffe olw'okudabulinga membership mu kkanisa eno
n'ebirabo n'ebitundu eby'ekkumi kaffena katwenyigiremu katubeere bawulize gy'oli ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amin. Mukama aba omukisa. Manyi man. Amina. Tugenda kutendereza Katonda waffe. Namba 71. Gwe Mukristaayo tunula saba. Mukristaayo tunula kola ki? Saba. Sena
sebo ne banyabo balamusizaako mu Mukama waffe Yesu Kristo. Nsaba n'obuwombeefu tuwulirize ku birango byaffe ebya ssabbiiti ya leero ng'ennaku z'omwezi 2 March omwaka 2024. Bw'oba olina bulletin eno, nsaba otaninge ku page esembayo okuli ebirango. Emphasis ku kirango namba emu, ekigamba nti enkya ennaku z'omwezi 3 tulina church board wano. Buli member wa church board osabibwa okubeerawo enkya ku ssaawa 2 zennyini, tubeere n'olukiiko luno mu biseera Mukama abawo omukisa nga mweteekateeka. Emphasis ku kirango namba 5, abasajja mwenna okuva ku myaka 18, ssabbiiti ejja mugenda kusinziza wakiso mu kifo ekiyitibwa Wakisha Resource Center. Bw'oba ng'oyagala okumanya ebisingawo, ogenda kulaba omukadde Richard Mubiru. Ekirango ekirala, ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa March ye Sunday ejja, abakadde mwenna ab'ekkanisa mulina workshop ku SDA Church Kawala okuva ku ssaawa 2 okutuuka ku ssaawa 11. Mugenda kusasula emitwalo 2 eri omukadde Ronald Semwanga. Ekirango ekirala, nga 14 egenda kubeera Thursday, tujja kubeera n'okusaba n'okusiiba okwa district, naye kugenda kubeera wano ku kanisa. Tugenda kulemberwamu ekitongole ky'abaami n'obuwombeefu. Buli memba osabibwa okubeera mu kusinza kuno okw'okusaba n'okusiiba Thursday nga 14 March. Ekirango ekirala, Global Youth Week egenda kutandika ku Friday. Era zino ze activities ezigenda okubeera mu week eno ey'abavubuka. Ku Friday nga 8 March tugenda kulongoosa akatale kennaakulabye. Week eno y'abavubuka, naye batukulembera mu bukulembezi ng'ekkanisa okukola obuweereza. Nga 8 tugenda kulongoosa akatale kennaakulabye, fenna musabibwa okubeerawo. Bwe tumala okulongoosa akatale ku makya, after lunch tugenda kubeera ne tournament ya Ludo wamu n'abantu ba community. Ate bwe tumala akawungeezi saawa nga 10 tugenda kubeera ne open market. Open market abantu bagenda kujja wano bafune ebintu bye tugenda okuba nga tutadde mu lujja, naye okusinga zigenda kubeera ngoye. Wano ekitongole ky'abavubuka we kisabira buli muntu okuleeta engoye ez'okugaba. Bansabye mbategeeze nti si z'okooye, naye ezirabika obulungi, se ziri damaged, naye ezirabika obulungi kubanga bannaffe bagenda kuzikozesa. So buli memba mu wiiki eno bw'oba ng'oyinziza, ojja olete engoye ezo. Ofiisi ya Sabbath School ebeera nzigule, mubeeramu administrator, osobola okuzimukwasa. Oba enkya bw'oba osobodde okugyako wano ozireete. Gw'atasobodde, jangu nazo ku ssabbiiti ejja, bajja kuziwaayo mu community. Nga 10 March enegenda kubeera Sunday ejja, tugenda kulongoosa ekkanisa eno eyaffe. Era abavubuka batukulembera mu bukulembezi, naye bammemba ffenna tubeerewo tulongoose ekkanisa yaffe ebeere ng'eweesa Katonda ekitiibwa. Okuva nga 10 paka nga 16 wiiki ejja, buli ssaawa 2 ez'olweggulo ku mukutu gwaffe ogw'amakerere
tugenda kuba ako n'obubaka obukwata ku environment. So to tuning in, bagenda kwanga batuwa obubaka obukwata ku environment okuvanga 10 pakanga 16. Ate ku sabiti nga 16 ye climax ya wiki eno eyabavubuka. Activities nozo na tugenda zikola nga twambadde t-shirt ya bavubuka eriko nti show up in big cities. Oya tugenda kwambala t-shirt zino bwobanga ojetaze olaba Benjamin Lamula nokola odayo ku mitwalo ebiri n'ekitundu. Tugenda kwanga tuzambadde ne ku sabbiiti nga 16 era tugenda kwambala t-shirt zino. Naye batukubiriza nti wansi twambalireyo black, bw'oyambala t-shirt, trouser oba skirt ebeere ya black tusobole okufaanana obulungi. Ekirango kya week of prayer eyabavubuka kikomyawo. Ekirango ekirala okutandika ku Wednesday nga 6 March, fellowship eza Wednesday zigenda kuddamu. Basabo ne bannyabo musabibwa okujja mubeerewo mu fellowship sizino kubanga zibeera nnungi. Mukama abawe omukisa. Ebirango ebisigadde byonna biri ku bulletin eno bannaye. Nsaba mubisome kubanga ekkanisa eteekamu ssente mu kapapula kano tusobole okutegeera ebigenda maaso mu kkanisa yaffe. Ensonga endala esembayo abadinkoni mwenna olwaleero ku 10:00 mulina olukiiko, mukama wamu agenda basisinkana mu nsonda wali. Mukama abawe omukisa ate ffenna tuwere wamu okusinza okulungi ku bwa Yesu Kristo mukama waffe. Malaika wa Mukama namulabikira ng'ayimiridde ku luyi lwe olwa ddyo ku kyoto. Awo malaika wa Mukama namulabikira ng'ayimiridde ku luyi lwe olwa ddyo olw'ekyoto. Olw'ekyoto eky'okweyoterako. Awo Zakariya bwe yamulaba. Awo Zakariya bwe yamulaba ne yeeraliikira n'atya. Naye malaika wa Mukama namugamba nti totya Zakariya, kubanga okweraliikira kwo kuweddewo. Mukazi wo Elizabeth alikuzaalira omwana ow'obulenzi, olimutuuma erinnya Yokaana. Olisanyuka era olijaguza era abalisanyuka era bangi abalisanyuka okuzaalibwa kwe, kubanga aliba mukulu mu maaso ga Mukama nga Mukama so
talinywa mwenge newankubadde ekitamiiza era alijjuzibwa Mwoyo Mutukuvu okuva mu lubuto lwa nnyina. Kama yebazibwe. Ekyawandiikibwa kyaffe kivudde mu Lukka akanyiira akasooka okutandikirako 11 mpaka 15. Emabega waliyo anthem zizaffe ez'abakyala nga tugenda kutandika ne Uganda Women National Anthem. Oh,
Leka tusabe. Tuzefe abanabo ayi mukama. Nebyonna ebitulemye mu nsi eno naye ate n'essanyu nga twebaza olw'ekisa kyo n'okwagala by'otulaze. Twebaza omukisa mukama gw'otuwadde ffe okubeera abalamu. Twebaza olwa ssabbiiti ennungi mukama nga tuzze okusinza. Okusaba kwaffe n'okwegayirira kwaffe kuli nti obeerewo mu kusinza kuno. Okusaba kwaffe n'okkoola kwaffe mukama bituuke mu ntebe ey'okusaasira. Era otuddemu ng'oyima awatukuvu wo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Basebo ne banyabo nsanyuse okubalaba. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mpeeredde omukisa guno okubaanirizaako ng'ekkanisa yaffe e Makerere. Empadde omukisa okwaniriza buli kinnoomu ali mu kifo kino. Okusooka byonna twebaza Katonda waffe, Yesu waffe, kubanga akola ki? Waali akola ki? Waali mu kifo kino. Era tobaamu kunkenyera yonna, tobaamu kutya kwonna, kubanga Yesu waffe akola ki? Waali ku lunaku luno olw'okuteeka essira mu kusaba, mu kunyinyiitira mu kusaba, kubanga okusaba mwe muli obuwanguzi bwaffe. Okusooka nsooka okwaniriza abaami. Mutawani wange yali zinawulira nga bagamba abasajja. Nangamba maama yayogedde bubi, konze nedda. Basajja, abasajja abali mu kifo kino, nsaba mwenna muyimire kasiba banye nti oli musajja. Okujja ngo banye nti oli musajja. Abakyala mwanirize ku basajja. Mukama waffe Yesu Kristo, Mukama abawo omukisa. Amiina. Weewaawo. Yesu ajja. Oh, nga kisanyusa omutima. Weewaawo kisanyusa omutima. Mugaye ku amiina. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bwe batyo ne bagenda ku ssabbiiti ejja. Abasajja bonna bakola ki? Bagenda. Ffe tukole ki? Tusigalewo ng'abakyala. Anaasigala anaaba mukazi. Kaakano mu kiseera kino nyaniriza abakyala. Abakyala nsaba muyimirireko. Mubalaba. Eryo ddyo eddene erya Kristo. Omukyala kasita ayimirire okukola obuweereza bwonna, abukola ki? Atuuka ku ntikko yaabwe. Si kyekyo? Abaami mutwanirizeeko. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mwabo abakyala era ne mu baami, nyaniriza omusumba waffe Nsubuga Pawulo n'omukyala Rose Nsubuga. Nsaba muyimirireko. Abo be basumba baffe. Nyaniriza omusumba Kato w'atali naye olubiriizirwe weeruli, mukyala Miriam Kato. Nsaba oyimirireko. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mwabo nyaniriza akakiiko k'abakyala, mwenna nsaba muyimireko ng'oli kakiiko k'abakyala. Mubaanirizeeko bannange. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Abo ke kakiiko katufudde kye tuli. Nyaniriza n'abakadde baffe. Mwebale nnyo okutuwa amagezi n'okutulungamya. Abakadde nsaba muyimirireko. Abo bakadde baffe bannanga batulungamya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abongere omukisa. Nyaniriza abali ku online. Bayinza okugamba yi
baaniriza bali n'erife tebatufuddeeko abali ku online bannange mukama abongere omukisa era mweyongere okubeerako okutendeza katonda waffe okutuusa lwanadda nga maliza okwaniriza okunyaniriza abagenyi abali wakati mu ffe nsaba abagenyi baffe mwenna muyimirire abagenyi baffe mwenna oba oli mwami oba oli musajja oba oli mukazi nsaba oyimirire banaye tubaanirizeeko Yesu ajja nga kisanyisa omutima mu bagenyi bano mulimu omwami kasozi Jona nsaba oyimirire osigaleyo avudde kiwuunya agamba nti happy Sabbath waliyo Bukenya Samuel wuli ali mu mpaji avudde maganjo agamba nti happy Sabbath Seluwaji Moses avudde namungona agamba nti happy Sabbath Rebecca Kavulu webale nnyo avudde kazo agamba nti God is good Chogabile Annette tusanyise nawe okulaba avudde nankulabye agambye Maranatha Nsubuga Ronald tusanyise okulaba avudde Kikoni Tumuhimbise Lydia avudde Kikoni tusanyise okulaba Lydia tuyina Mugisha Kasana avudde ku Sapporo Kaggwa aliwa mukwano tusanyise okulaba mukwano gwaffe Kigundu Martin ng'avudde Kasubi tusanyise okulaba mukulu Kigundu agambye nti happy Sabbath Kobusinge Agnes avudde nankulabye agambye nti happy Sabbath Atuhire Charity avudde Kasubi Charity Alua, tusanyise okulaba. Naye nga tetunnagenda mu maaso, nnyaniriza bamama baffe, ba senior citizen. Olunaku lwa ba young women, naffe twaliko bayanga, naye kakati tukaddiye. Maama Kiwanuka, maama Nsiko, maama Lubula, muyimirire banaye tubaanirizeeko. Buli gwomanyi nti senior citizen, nsanyuse okubalaba. Kyetuli kati, bazadde abo. Kakano naffe abaana baffe kye munaabeera ki fe tuvunaanyizibwa okubeera ekyokulabirako ekirungi eri abawala abato kakano nga tumala okwaniriza abagenyi baffe nsaba abagenyi mwenna muyimire tuyimba oluyimba namba 43 tubaanirizeeko muyimirire mwenna tuyimba oluyimba namba 43 ekitundu ekisooka nsanyukira obulamu buno yako muno mungalo COVID Yesu afa ya mwonya sanyukira ngoli wa munani ne mukama kakano kanyandule nga bwe tuweereza atuwedeko worship bamuyita Annette na Kibuule sabo yimirireko oli mwala muto yimirira n'amaanyi oyo na Kibuule Annette agenda tugwirawo oluyimba otuweerayo limba ye Annette na Kaima amina Ageo tusemele chandikwa
ye Elizabeth Nabukenya. Amina. Owe bilabo ye Jane Basaliza. Again the two era yo okusaba okwenjawulo. Kubanga yo nakulu akusaba ye Mugabi Lillian. Ne Basaliz ne Bamtalia Margaret. Bamo tuddewa. Aha, mukama afeba ziwe. Oliimba olwenja ulo ye Aneti Pichiwedi. Nze Nachimera Justin. Mukama gwatulondedde okumenyaamenya omugaati bamuyita Benah Nakkito. Benah Nakkito ngawerekeddwako by young women. Saba muyimirire. Mwenna by young women. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Baniri kazanti konyo mukama wa Yesu Kristo. Baniri zako mukama wa Yesu Kristo. Aha, awonno. Tuyimirire wamu, tuweye oliimba. Oli ku namba ya bibiri mwemu. 201. Is D flat. Don't know.
Ekyawandiikibwa kyaffe kiva mu Bassekabaka ekisooka, essuula ey'ekkumi n'omunaana, olunyiriri lwa ssatu. Bagamba nti, awo Eliya n'agamba abantu bonna nti munsemberere. Abantu bonna ne bamusemberera. N'addaabiriza ekyoto kya Mukama ekyali kisuuliddwa. Wamu n'ekyawandiikibwa ekyo, saba ffenna tufukamire olw'okuwaayo okusaba. Oli mutukuvu ayi Katonda waffe atudde mbutaliggwaawo. Katonda waffe tukwebaza kubanga otuyisizza mu nnaku omukaaga n'otutuusa ku ssabbiiti y'entukuvu nga tuli balamu. Linnya lyo lyebazibwe. Ewaawo Mukama waliwo ababadde n'okusoomoozebwa okw'enjawulo naye tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Mukama tukwebaza olw'abo ababadde abasanyufu okuyita mu wiiki yonna. Leka essanyu eryo lyeyongere mu bulamu bwabwe n'abo abakyalina okusoomoozebwa. Katonda waffe ow'omu ggulu, tukusaba nga tukwegayirira okole ku nsonga zaawe ng'ekisa kyo n'okwagalako bwe biri. Katonda waffe atudde mu butaliggwaawo, tuzze mu maaso go ng'abaana bo. Katonda waffe leero olunaku lw'abakyala, Mukama, tetusobola butalema kubasabira. Katonda waffe ng'abakyala tuyita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, ebintu bingi bye tuvunaanyizibwako okukola. Naye Katonda kitaffe ow'omugulu, tukwegayirira ojje otuwe amagezi, obeere amaanyi gaffe mu buli kimu kye tukola. Ku nkomerero ya byonna, Mukama, tukuweesa ekitiibwa. Katonda kitaffe ow'omu ggulu, tusabira n'abaami mu ngeri enjawulo, nga mu abo mulimu abavubuka abatannaba kuwasa, ne Mukama nga bandyetaaza ababeezi. Katonda waffe obawe ababeezi ababasaanira. Ne bataata baffe wamu n'abaami baffe, Mukama, tubasabira mu byonna. Katonda waffe ow'omu ggulu, okole ku nsonga zaabwe mu buli ssekinnoomu ng'okusiima kuno okwagalako bwe kuli. Katonda kitaffe ow'omu ggulu, mu ngeri enjawulo tuleeta abaana mu maaso go. Katonda waffe weewaawo nga bali ku masomero, tukusanga tukwegayirira beera wamu nabo. Ensi ng'efaanana bw'eti, Mukama, ng'ebisoomoozebwa bingi, ng'omubisitaani alwana, oluguma alinga empologoma enoonya gw'enaalya. Mukama Katonda waffe, abaana baffe tubateeka mu mikono gyo yonna gye bali ne be tuli nabo, Mukama, yongera okubageziwaza. Ayi Katonda waffe, obawo okutya kubagamba okutya Mukama amagezi mwe gasookera. Katonda kitaffe ow'omu ggulu, mu ngeri enjawulo tusabira amaka gonna, Mukama. Katonda waffe gwe atandikawo amaka, naye okusoomooza kungi okuli mu maka ag'enjawulo. Katonda waffe agagakyali amasanyufu, Mukama, tukwebaza era oyongere essanyu n'okukkaanya n'emirembe mu maka ago. Naye Mukama, eri amaka agalimu okutabanguka, Mukama, tukwegayirira kaba Katonda waffe ogatereeze. Ayi Mukama, teri kikulema. Ensonga lwaki twalese byonna, Katonda waffe, ne tujja mu maaso go okusaba n'okwegayirira okole ku nsonga zaffe. Katonda kitaffe ow'omu ggulu, bingi bye twetaaga naye tetusobola kubimalayo. Kyetuva tukwegayirira Katonda waffe bye tutasobodde kuwonako, Mukama, obikole ng'ekisa kyo n'okwagalako bwe biri. Mubuulizi waffe tumuteeka mu mikono gyo, Mukama, ekigambo kyagendo ky'omuyisizzaamu gye tuli kakikole bulungi eri obulamu bwaffe, era tukiwulirize era kikole kitunywerere, Mukama, olw'okututeekateeka olw'obwakabaka bwo obugenda okujja. Bwe tuba kusabe, Mukama, nga tukwegayirira kuyita mu Kristo Yesu omulokozi waffe. Amiina. Thank you.
Abooluganda, mbanirizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kye kino ekiseera mwe tutuuse okuddiza Mukama ebirabo wamu n'ebitundu eby'ekkumi. Nga tukola ekyo, empisa yaffe wano e Makerere ebirabo byonna biba mu bbaasa. Nja kusaba abadinkoni abeeteeseteese bagabire abantu amabaasa. Owanika omukono ne bakutuusaako ebbaasa yo. Nga tukola ekyo, nja kubasaba tuwulirizeeko na bino. Ani nannyini? Zabuli esula ya 5, olunyiri lwa 12, lugamba nti, singa nnumwa enjala, sandikubuulidde, kubanga ensi yange n'okujula kwayo. Lumu omusajja munnabyabusuubuzi yayita munnamateeka n'omubalirizi w'ebitabo n'abasaba okukola enkyukakyuka mu biwandiiko bya kampuni ye. Yayagala okuyita mu biwandiiko bino kiki ekitegeeza okubeera omwesigwa eri Katonda. Yali yasalawo nti Katonda abeere mukozi munne mu mulimu. Era yali yasalawo nti Katonda abeere mukozi munne mu mulimu. Era okukusaba abakungu bano batereze ebiwandiiko bya kampuni ye, erinnya lya Katonda lisobole okulabikirwamu nga mukozi munne mu kampuni. Munnamateeka era n'omubalirizi w'ebitabo ne beesanga nga bali mu kattu, kubanga okusinziira ku mateeka g'ensi, mukozi munno alina okubeera n'ebiwandiiko ebimukwatako n'ekifo eky'enkalakkalira gy'asangibwa mu ggwanga. Kaakano Katonda bayinza batya okumuwa ebiwandiiko oba okukakasa gy'abeera? Awo kwe kuddayo eri nannyini kampuni ne bamukakasa nti kino tekijja soboka mu mateeka ne mu ngeri entongole. Omusajja ono yakomawo ewaka ng'anakuwadde olw'enteekateeka ye okugwa obutaka. Naye bwe yasoma Zabbuli 5 yabikkulibwa nti kye yali agezaako okukola kyali tekisaana, era yategeera nti Katonda ye nannyini buli kintu, yamuwa buli kimu amagezi okutandika bizinensi. Naffe bwe tutegeera empisa eno nti Katonda ye nannyini buli kintu ku nsi, enkolagana yaffe mu bwesigwa etereera ddala. Katonda ye nannyini buli kintu. Bwe tutegeera kino, buli kintu ekiba kizze mu mikono gyaffe kiba kiva eri Katonda. Era okuyitibwa kwaffe kuli nti ng'okomyawo ebitundu eby'ekkumi wamu n'ebirabo, ddamu onyweze okukkiriza kwo nti Katonda ye nannyini wa buli kintu, era omwebaze olw'okutukkiriza okwetaba mu mulimu gwe n'ebirabo by'ateeka mu mikono gyaffe. Mukama waffe agulumizibwe. Olw'ensonga eno report bwe twakola sabbiiti ewedde, mu trust funds mwe muli ekirabo ekya tithe nga twasolooza 6,508,357. Omugatte mu birabo byonna, omugatte wamu zonna zaali 7,205,212,212. Mu local funds zezo sente ezisigala wano, combined offering twasolooza 4,414,225. Mu building twasolooza 3,905,222. Mu kirabo ekiyita ku mutumbagano oba kiyite CMS
twasoloza emitwalo chinana mwebili mkakaga mulu sambu mwana. Zono mugate zali milioni kuminabili mwemitwalo nkaga mukaga mwenkumisatu mubina mwabili musambu. Norecho nja sababa dinko ni abete sete setu imiri otusabe. Otusabe. Omutukuvu, omutukuvu, ayi mkama Katonda, kakano tuze maso go mkama. Nga tugenda kuweleza, saba, otubere, tugenda kuweleza kuitambidabo, wa mne bitundu ebyo kumi, tubere, kubwa Yesu Kristo mkama hafe. Nga tukolecho, nja kwa saba, omuimbisa wafe, atukulembere mtu imbe, oluimba namba chenda mutano, butuna abate tunamaliza, tujja kuyimba namba 94. Wali asigadde atatuukiddwako awaniko omukono.
bebato wali katisabi. Omtukuvu, omtukuvu, ayi mkama katonda. Kakano tuze masogo mkama. Ngatukwe baza kutu isamuna kwa mkaga. Notusa kusabiti yo mkama ngachari bala mkama. Elinyalu igulimizi wali tendelezebwe. Kakano mkama, tulese bidabo vyo masogo mkama. Bikiri se mkama. Biegate wa mubi onani bibasolozo na kuralero. Bigende bikola omulimu gwo mukama. Abawadde mukama gabirira ensaho zaabwe mukama. N'abatasobodde mukama bawa omukisa mukama basobole okuleeta sabbiiti ejja mukama. Byonna mbisabye nga mbiyisa mu nnyo mwana Yesu Kristo mukama waffe. Nja kusaba ba young women mwenna abeeteeseteese okuweereza mukama bajje baweereze mukama. Bikolebwe byo Because
Ebo neba nyabo mbaniriza ako mukama afe Yesu Kristo. Nti mbaniriza ako mukama afe Yesu Kristo. Mukama mlunji. Enaku zona. Twebaza Katonda olwo kutuwa omukisa nga abakyala okulemberamu obuweereza obwa leero. Twebaza ekkanisa eya Seventh Adventist mu nsi yonna nti General Conference we yatuula yalaba nga abakyala balina amaanyi ge basobola okuteeka mu mulimu gwa Mukama ne baweereza. Abakyala aba Uganda Union ne Central Uganda Conference nabo ne bakiraba nti ba young women balina kye basobola okukola olw'obuweereza. Baseba ne banyabo olw'ekitongole ky'aba young women mu Makerere SDA Church ntwala omukisa guno okubaanirizaako. Naye nga njagala twegatte wamu ng'ekkanisa twebaze ba young women. Mbadde nga mbatawaanya ne bajja ne bakola practice ne tubeera mu meeting ne tuvaawo kiro era tubasuubiza bamaama ne bataata nti tugenda kuweereza. Nsaba mubongera amiina. Bayimbye oluyimba nti by'oyagala bikolebwe. Tuyimbe chorus ffenna ng'ekkanisa. Kibulamu. Mami Justin, tuyimbe chorus ffenna ng'ekkanisa. Patricia, Jemima tukulembere. Bikolebwe byoyagala bikolebwe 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 nkusaba byoyagala bikolebwe Ngenda kubasaba mumpere mukadde shuguli akazindaalo abagenyi tusanyusa okubalabako mukama waffe abagenyi saba mumpuubireko buli mugenyi saba mumpuubireko nina abagenyi bange ab'enjawulo nsanyusa okubalaba mukama abawo omukisa mukusinza okwaleero olunaku olwaleero singa nze katikkiro Katikkiro Mayiga baba n'ensonga Ssemasonga ze batuuse eri Obuganda naye ensonga Ssemasonga eya leero ng'abakyala tugamba nti ignite your prayer life koleeza obulamu bwo obusabi koleeza obulamu bwo obusabi katusabe otukoze bulungi Mukama otuwadde omukisa okuweereza tetusaanidde naye Mukama buli gw'oyita omusaanyiza Ebigambo bye tugenda okwogera n'okuwulira Mukama kabikole enjawulo mu bulamu bwaffe. Otuddemu kubanga oli Katonda ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Mukadde Shuguli, as the women in Uganda join the rest of the world in commemorating the International Women's Day of Prayer. Nga bakyala bonna aba Uganda beegatta ku nsi yonna. Mukujukira olunaku olw'okusaba w'ensi yonna. I want to re-echo the words found in the International Women's Anthem, the Uganda Women's Anthem. Njagala okukkaatiriza bigambo ebisangibwa mu luyimba lw'abakyala olwa Uganda. Particular focus eri ku muwandiisi w'oluyimba luno, Professor Rose Mbowa. Omuwandiisi okusinga ennyo njagala okutunuulira omuwandiisi eyawandiika oluyimba luno Professor Rose. We thank God for her brilliance in composing this anthem. Mwebaza olw'obugerengetanya bwe okukakasa nti oluyimba luno luyiyizibwa. Mumanye ekyennaku. Ssaawa ya leero mugenzi. We tubadde tuyimba anthem zezo ne nzijukira nti abakyala balina ekyamaanyi eky'okukola nti n'abaliko bye baakola ssaawa ya leero bikyaliwo. Mu bubaka obwo omukyala oyo agamba nti ffe tuli backbone kojja backbone ffe mugongo nti ffe tuli mugongo without which eggwanga terisobola kuyimirirawo
Nti abakyala, we are the backbone, the proud mothers of our nation. Nti wetuba tetuyimiriddeewo mu buweereza bwaffe, eggwanga terisobola kuyimirirawo. Nayita bamaama, nayita bataata, nabagamba nti wake up if you've not embraced your role. Mugorokoke abakyala, bwe muba nga temunatwala buvunaanyizibwa bwammwe. N'oluyimba lw'abakyala abadventist mu anthem ze tuyimbye. Tugambye nti Adventist women, arise. Abakyala abadventist, mugorokoke. Rise to preach the word of God. Mugorokoke, mubulire ekigambo kya Katonda. Get united in Jesus. Mwegate wamu mu Yesu Kristo. Know your value. Manye omuwendo gwo. And pray your role. Mukole ekitundu kyammwe. Nagamba, working side with men. Mukole wamu n'abaami. Tugenda kukolera wamu n'abaami baffe. Tetugenda kukola ffe. Naye ng'agamba nti kubanga lunaku lw'abakyala, wake up and embrace your role. Mugolokoke, mukole obuvunaanyizibwa bwammwe. Ntwala omukisa guno okwebaza abantu bonna abalina kye bazannye mu bulamu bwange. Nebaza ekkanisa eno okunfuula kye ndi. Nebaza abantu mwenna abambuulirira, abannenya, abansabira n'abambudaabuda. Sigenda kunokolayo sekinnoomu, muyinza ofuna entondo naye mutegeere nti nsiima bye mukola. Ignite your prayer life. Koleza obulamu bw'obusabi. Njagadde nkubuuza ekibuuzo kya sekinnoomu, obulamu bw'obusabi buli butya? Obulamu bw'obusabi buli butya? Oyinza okunziramu, oyinza okweddamu ansa, towange buli ku muliro bwaka. Oyinza okugamba nti owange tebuliiwo. Oyinza okunziramu nti oba buvumbeera. Abavubuka abamu baŋŋamba nti ffe twakoowa okusaba naye kubanga ebyokusabira weebiri bingi. Nkola lisiti yange ne ngiteeka ku kisenge. Era wenzukuka ŋŋamba Mukama nti nnamba emu eyo. Mukama nnamba ssatu. Asabe n'awulira nti Katonda alabika gw'asaba kiggala. So n'asalawo abimuwandiikire. Abimusongerengako okusaba kwe okufudde bwe kutyo. Nina stories ssatu ze ngenda okukozesa naye nga tusaba tulina emiramu emikulu gye tugenda otunuulira nti mu kusaba okusaba kuleeta enkyukakyuka, okusaba kuleeta essuubi, okusaba kuleeta obumu ate okusaba kuleeta okusonyiwa. Abakyala baagadde tusabire ensonga enkulu ezikosa abakyala mu nsi yonna. Baanokoddeyo abuse. Okutulugunya. Poverty. Obwavu. Health issues. Ensonga z'ebyobulamu. Ignorance. Obutamanya. Work overload. Okubinikibwa emirimu. Missed opportunities to serve. N'okusubwa emikisa gy'okuweereza. And unemployment. N'ebbula ly'emirimu. Ebyo by'abakyala bo batunuulira obulamu bwabwe nga zeezo ensonga ezibakosa. Naye tugenda kusabira wamu ng'ekkanisa. Buli we mbeera ku bituuti ebimu nkozesa nnyo story eno. Njagala nnyo nti nga tutunuulira obulamu bwaffe obusabi, waliwo ensonga enkulu ez'okulowoozaako. Ndi mukyala musomi era njagala nnyo okusoma. Ensonga semasonga kwe kusaba, kwe kukoleza obulamu bwaffe obusabi. Story eno njogerako nnyo nti mukadde kiguli mu katabo ke The Seven Habits of Highly Effective People. Mu katabo k'omuwandiisi eyawandiika ensonga semasonga omusanvu ez'abantu abatuukiriza bye baagala okukola. Yes, omuwandiisi Stephen Cole. Stephen Cole. Aina habits za wandika, the seven habits of highly effective people. Ensonga semasonga omusanvu ez'abantu abatuukiriza bye baagala okukola. Naye ayinamu habit two. Ensonga eyokubiri egambe gye njagala nsharingeko nammwe. Stephen Cove bw'atyo bw'agamba. Nti mu birowoozo byo, kati njagala obeere nange ogende mu birowoozo. Nti agamba, kirowoozeeko ng'ogenda awantu awafiiridde omuntu.
Kozanya yakafa mututu mufenyo. Romwa. Kojja wafe. Kitwale nti ogenda awantu awafiridde omuntu. Obalumbe oba service yonna naye nga waliwo omuntu yafudde. Omuwandiisi ono agamba nti wovuga emmotoka yo oba otambuza ebigere n'otuuka mu area. Tukitwale nti kale kati omugenzi katumuzeeyo tumuzze wano mu kanisa. Nti essanduuko ye eri wano mu maaso. Agamba nti n'otambula n'otuuka mu church. Bw'otuuka mu kanisa oba awantu awali omu dead body. Omufu. Omulambo oba omufu. Omufu. Kiki ekisinga nyuma okuwoma. Omufu. Omufu. Nti w'otuuka awali omufu n'owulira waliyo background music kolinya alina obuyimba bwakuba obwabafiirwa. Mukyala Justin Nakimera akayimba k'abakyala abagamba enkya ennungi naye ekitundu ekisembayo abakyala ffenna nga tuyimiridde. Tutule oyo nga ye music agenda mu maaso nga ne Golden Gate eze n'oluyimba olugamba nti katugume nsaba tuyimbire wamu ng'ekkanisa katugume kuloba nafa bebaka tebazikirira naye bawubbula tusubire teruno nakululikya ne tusisikana nga ama environment josanze ewali omufu. Omuwandiisi agamba nti kati n'otambula mpola mpola n'oyingira mu kanisa n'otuula. Mbagambe this is an imagery. Kiteeke muntu oli mu kirowoozaako. Bw'atuuka omukadde kigundu Moses nga bannyabo kakitwale nti nze mufu. Abamu mutyo bagezaamu. Basebo ne bannyabo kitalo nnyo eky'omwana waffe Benah. Naye tulina essuubi nti ennyimba zino nga we zigambye tuli bulaba ku biro eby'eggulu. Naye kye tugenda okukola ng'ekkanisa tugenda kusimba layini tujje tumukubeko eriiso evvannyuma. Osimbye layini? Kati w'oba osimbye layini ogenda aba funeral service gamba tugenda kutambulira mweno olw'enteekateeka ennungi n'olw'obutakosa obutashankalanya. Omuwandiisi agamba nti w'otuuka oluzungu akozesa casket. Simanyi njawulo ya casket na coffin. Byonna byebimu byonna bakuziikamu. Byonna byebimu byonna bakuziikamu. Omulambo gwa Benah mu coffin mwali. Omuwandiisi agamba nti ne mujja bangi okuba eriiso evvannyuma ku mulambo gwange. Naye nti ogenda okutunula ng'ogwo weerabamu. Mutidde. Wabadde omanyi ozze kulaba nze naye nti ogenda okutunula mu kofini eyo. You come face to face with yourself. Mbu naye n'ogenda n'oddayo n'otuula. W'oddayo okutuula. Sina program. Baba bakoze funeral service program nga bwekola ki? Nga bwegenda okutambula nti ogenda okulaba ku program okwo nga kuliko aboogezi.
omuandisa agamba nti abogezi bana ye be yayogerako n'agamba nti omwogezi asooka ng'ava mu famire yo. One is from your family. Ayinza okuba taatawo, ayinza okuba maamawo, oba wemba nze nfudde asobola obba mami. Waba taata asobola obba mukyala we. Kakitwale nti oba taata, oba maama, oba mukyala, oba mwami, omu ku boogezi abagenda okwogera ku kufaako ali mu famire yo. N'agamba nti omwogezi owookubiri mikwano gwo, someone who can give sense of who you are. Olumu nyinza okugamba nti muli bakwano bange naye nze nsosolamu. Nina ebigambo bye nkozesa olumu nga tebinyuma mu nsaasire. Nina associates ne friends. Tuyinza obba tusaba ffenna, okay? Tusobola obba tukola ffenna, we are associates. Naye we bakunokolayo nti oli mukwano, kitegeeza omumanyi nnyo omuntu oyo nga naye agenda kwogera ku which kind of friend gw'obadde. Omwogezi owookubiri, owookusatu nti agenda kuva ku mulimu gw'okolerako. Oba bossi wo, oba bakozi banno, any representative agenda okuva ku mulimu gy'okolera. Omwogezi owookuna musumba, nsumba nsubuga, nsumba kajoba, nsumba sembuusi nga yagenda okuwa speech agamba nti nabagambye weerabye mu ssanduuku ng'olowooza ozze kuziika nze, naye weerabye nga yeggwe. Kati kino kitwale nti luno lwe lumbe olwo 3 years from now. Ntera abantu bano bonna ababagezze bazze kusanyuka oba kwebaza Katonda lwa bulamu bwo. N'agamba kati aboogezi, wandyagadde boogere ki? Wandyagadde mukyala wo ayogere bigambo ki? Agambe tuli tugenda kusaba nga tutunuulira ensonga ezikosa amaka gaffe. Nga tugenda kusaba ng'abakyala nti Katonda ng'akolezezza obulamu bwaffe obusabi, waliwo ebigenda okukyuka. Wandyagadde, which kind of work associate have you been? Obadde mwana ki? Tatawo nga ddala waliwo azaala ekibi naye ng'akiwongeredde, ng'ekituufu alina kusabika nnyo kuba oli ki? N'agamba, when you begin with the end in mind, that is chapter 2. Bw'otandika n'enkomerero yo mu birowoozo byo, osobola okufuna right answer of life's priorities. Osobola okufuna ebyokuddamu ebituufu ku biki ebikulu mu bulamu. Era w'otegeera, w'oba otegedde bye wandyagadde boogere, osobola okyusaamu mu nkola zo oba mu mbeera zo. Mukadde Shuguli, omuwandiisi omu agamba, the three cardinal occupations of life in every responsible individual. Ebintu ebikulu ebyokukolako mu bulamu, buli muntu yenna w'obuvunaanyizibwa, are in order of priorities. Biri mu nsonga enkulu, ensengeko enkulu ebisooka. Bisengekeddwa obulungi, ye bw'atyo bwe yawandiika. Musooka mwerabira ebyokufa, tusooka tubiwumuze wali. Katolowooze ku speech gy'okola ki, gy'oyagala bakwogereko. Agamba bisengekeddwa bwe bityo. Number one, he says your relationship with God. Enkolaganayo ne Katonda wo. Number two, relationship with your family. Enkolaganayo n'abooluganda bo. Number three is your work. N'omulimu gwo. Your employment. Omulimu gwo. What you do to earn a living. Ky'okola okuyimirizaawo obulamu bwo. N'agamba but it is very unfortunate. Kyakusaalirwa nnyo. That the least important. Kyakusaalirwa nti ebisembayo. It is taking the lion's share. Ate bye bitwala ogutundutundu ogunene. Of our most prime and productive years of life. Mu myaka gyaffe egisinga okubeera egy'omugaso ennyo mu bulamu. The least important. Kisembayo. Bassebo ne bannyabo, priority ye bw'atyo bwe yasengeka nti enkolaganayo ne Katonda we yandibadde esoose. Enkolaganayo ne famire yo yandibadde yakubiri. Omulimu gw'okola ne gubeera gwa kusatu nti naye ekimwennyamira, the least important, we are not saying it's not important, it is taking the lion's share. Omulimu omunene ogwa productive years zo n'amaanyi go gonna obitadde mu ki? Mu mulimu. Mu mulimu
When fun accident sawa ya lelo, they replace me tomorrow. Sichecho. Nechiri. Wofuna obuzibu wonna bakuzza waka. Naye chakabye waka tewasha ina yochi. Webisemba yongo oli mu coffin nga nze wano. Au Katonda aba yakola ki? Yakolawo. Ya ina final say. Naye tetusha ina budde bwe. Ngabakyala tugamba nti we set priorities. Tukole ebintu mu nsengeka yabye ekola ki entuufu tugenda kusaba nti wemba speech gye mpulira nti bandi njogeddeko tekola makulu ngenda kusaba Mukama tugenda kusaba Mukama atuwe ekisingako okubeera ekirungi awolwatuuka olwatuuka oluganda ng'otulabira mbu omukyala omu nga mu Adventist omanye ebyo mubyagala nnyo nti nga mu Seventh Day nga mmwe ng'akola ebirayiro n'omwami we kozi tukola birayiro ki ffe abamu twegezaamu bwegeza nkadde kiguli nkutwala ggwe nze kiguli nkutwala ggwe okubeera mukazi wange omugatti okutanula leero okweyongerayo naalekanga abakyala abala bonna n'embeera naawe wekka mu bulungi ne mu bubi mu bulwadde ne mu bulamu naakwagalanga naakusanyusanga naakuwanga ekitiibwa okutuusa okufa ekulitwawukanya bwe ntyo bwe nkulayiridde ekirayiro kyange okutuusa okufa ekulitwawukanya omuwandiisi agamba nti omukyala ono olw'okuba yali atulugunyizibwa mu maka ng'alinda okufa kubaawukanye kubanga lyessuubiro kale yali akoze eki yali asigazza ng'alinda okufa kubaawukanye mbu naye ekyennaku ng'omwami we talina na kabonero ka kulwala nga ne ssennyiga n'ekifuba takolola olw'obusungu obungi n'ennaku talina sayini ya kulwala okutuusa okufa ekulitwawukanya kyava afulumya ebigambo bino I should have married a devil. Wakiri nandifumbiddwa sitaani. I'm convinced he would make a better husband than you. Nkakasa nti yandibadde mwami okusinga gwe. Omusajja n'amugamba wulira omwami wamuddamu you would have been imprisoned. Bandikusibye. Marriage between relatives. In our culture, marriage between relatives is prohibited. Newankubadde omukyala ono yalina obulumi ng'era alinda okufa kubaawule n'omwami naye n'omwami yalina obulumi ng'omukyala ayita omwami sitaani nga n'omwami alaba sitaani byebyo ebigenda maaso mu maka gaffe bye tugenda okusabira w'oba oli devo nga nninda okufa kutwawukanye mulowooza speech yange wano egenda kuba etya ngenda kwogerako ki olumu tuganye okusaba kubanga tulaba nti bye tusaba tebikola bassebo ne bannyabo buli muntu ayogera kusaba it is becoming a national anthem abantu boogedde ku kusaba abakyala bataddewo okusaba kubeerewo mu nsi yonna naye tebikoze abamu basabye katonda gwe tusinza alinga ng'eyaziba amatu si kyekyo munziremu naye munaye oba si ggwe wagamuteekako osobola otya omugamba nti yaziba amatu awo olwatuuka nga wabaawo omusajja ng'akola ki ng'akola ki kozi ki ekiddako nga bazaala akaana kaabwe nga bazaala abaana baabwe genda nange mu kitabo kya Lukka mukadde Lukka essuula esooka Mm-hmm.
Tukesule soka. Tugenda kutandikira ku lunyoro kutano. Govelela mpola mpola. Tukesule soka. Tutandike nyoro kutano. Nyoro kutano. Agamba nti awo mu mirembe gya Kerode kabaka w'e Buyudaaya waliwo kabona erinnya lye Zakaliya wa mu lulyo lwa Abiya era yalina omukazi ow'omu bawala ba Aaron erinnya lye Elisabesi n'abo bombi baali batuukirivu mu maaso ga Katonda nga batambulira mu biragiro byonna ne mu by'obutuukirivu ebya Mukama nga tebaliiko kabi olw'omusanvu so tebaalina mwana kubanga Elisabesi yali mugumba ate nga bombi baali bakaddiye nnyo. Onyiro olw'omunaana awo lwatuuka Zakaliya bwe yali ng'akola omulimu ogw'obwakabona mu maaso ga Katonda ng'oluwalo lwe bwe lwali naana awo akalulu ne kamugwako ng'empisa ey'obwakabona bwe yali okuyingira mu yeekaalu ya Mukama okwotereza obubaani awo ekibiina kyonna eky'abantu kyali nga kisabira bweru mu kiseera ekyokwoterezaamu awo Maryamu malayika wa Mukama n'amulabikira ng'ayimiridde ku luuyi olwa ddyo olw'ekyoto ekyokwoterezaako. Awo Zakaliya bwe yamulaba ne yeeraliikirira n'atya. Naye malayika n'amugamba nti, "Totya, Zakaliya, kubanga okwegayirira kwo kuwuliddwa. Mukazi wo Elizabesi ali kuzaalira omwana w'obulenzi. Olimutuuma erinnya Yokaana." Kujja nsaba okomyawo. Okusaba kuleeta enkyukakyuka. Okusaba kukoleeza essuubi. Mu Bayibuli weeyogera ku kabona. Bena simanyi bigambo bituufu bya kunnyonnyola kabona yaani. Naye ono ayimirirawo mu kifo kya Katonda. Alinga representative wa Katonda eri abantu. Musumba nsubuga. Nga buli we ngende uwe nga nina ebinkubye gwe ansabira. Era nga wansabira nkomyawo obujulirwa nti byakoze eki. Byateredde. Abawaayo okwebaza ne bajjula mu ki. Ewatukuvu. Ekyennaku ng'omusumba nsabira talina mwana. Wemba sizaala oba omukyala n'alwawo ebbanga ddene nga tazaala. Kozi mugamba mutya? Ate ebirala bye mwogera? Wanju? Sina kye mpulira. Yatomera. Oba bulijjo kajjamu olubuto tukalaba. Kalabika kaali kajjamu olubuto. Ekisanyusa ku story eno nti baali batuukirivu mu maaso ga Katonda. Ripoti ya Katonda nga yeeraga nti tebalina kya kunonyezebwa. Ripoti y'ensi ng'egamba ki? Yajjamu olubuto. Biki byonna byonna okitegeera. N'amagezi agamuweebwa nti mu mbeera yaffe eya bulijjo. Gynecologist report. Nakebera enseke, nakebera buli kimu. Ne bamutwala ewa abakugu mu bakyala. N'omwami n'anywa bikikozi banywa biki? Ebirezi. Wadde tuli mu chachi mu nzire. Mukozi munywa biki? Ebirezi. Kalaso. Amana. Mukama nayamba. Haleluya. Nebirala. Nino okukiriza nti ku mulembe gwa Kabona Zakaliya bali banywedde. Bali bakoze buli kimu naye nebitakola. Omukazi yali agumidde buli kimu
naye basigala baweereza era obubaka buno we bujjidde Bayibuli egamba nti nga duty ye bwe yali kabona n'agenda n'asigala ne service ye ate onookikolera kimusumba nze we najjewo n'ombuulira by'oyitamu sigenda kudda ensonga zange waba Katonda tasobola awulira bibyo anaawulira byange nsuubira nti kabona yali alina okuzitoowererwa naye ng'alina kugamba Katonda weeka. Malayika wa Mukama n'amulabikira n'amugamba nti totya kubanga okusaba kwo kuwuliddwa. Simanyi bbanga lye kyatwala nga we simanyi bibyo we bitutte ndinayo okwegayirira kwo kuwuliddwa. Omukyala aliba olubuto kisanyusa nti ba oba oyinako ky'okoze n'okkakkana. When God does it, okitegeera nti kino kya bwa Katonda. Naye waliyo abamu nga tukyali awo nti tubivuddeko, basabo ne bannyabo nsaba ogumire ku kabona. Amina. Nti okusaba kwe kwawulirwa n'okuko kugenda kuwulirwa. Wabula ekyennaku sinze nina pulaani y'ekyo. Mu kitabo kya Yeremiya 29 agamba, I alone know the plans I have for you. Nze nzekka Katonda wo, nze manya ebirowoozo bye ndowooza gy'oli. Kati nze wemba bintabuseeko mugamba naye kati Katonda oba pulaani ozimanyi nga nnungi lwaki tombuulirako? Lwaki ozikola wekka naye gwe sigala nga kabona ng'oweereza. Zakariya yabuusabuusa n'agamba biribaawo bitya n'amugamba nze Gabriel ayimirira mu maaso ga Mukama. Nze siri kabona, nze siri Gabdieri, naye ndi muweereza wa Mukama. And I will serve him as long as heaven lasts. Muweereza. Leero nze gw'atumye okugamba nti okusaba kwo kujja kuwulirwa. Sigala ng'osaba. Amen. Eri abakyalina ebibuuzo nti ddala Katonda afaayo, does he really care? Tugenda kufuna oluyimba olw'enjawulo kuva eri abeeteeseteese nga tweyongera maaso tunatera okumaliriza nti okusaba kuleeta essuubi, okusaba kuleeta enkyukakyuka. Mu bulamu bwa Zaakaliya kati waliyo omwana, kati waliyo omulimu, kati waliyo byonna nga by'obadde osabira. Amabanja gasasuddwa n'ebirala ebisoomooza obulamu bwo nti kubanga Katonda awulidde okwegayirira kwo. Justin, Eve, Mami Justin, Desire, tuweleze Katonda n'oluyimba olw'enjawulo. Amen. Yeah.
Ekitangaala nga kifuuse ekizikiza, omutima nga guluma era nga gumenyeka, ddala Yesu afaayo. Nti ddala Yesu afaayo. Koleza obulamu bwo obusabi, naye w'osabye tebikola ki? Sirina kyakuddamu, naye tugamba nti Yesu akola ki? Afaayo. Nabagambye okusaba kuleeta enkyukakyuka. Okusaba kuleeta essuubi, okusaba kuleeta obumu, okusaba kuleeta okusonyiwa. Mulaba omukyala oli eyafumbirwa sitaani? Eyafumbirwa sitaani mumujjukidde? Agenda okuwa speech nti yafumbirwa sitaani era yeebaza Katonda olwa. Kyokka we tulinda n'omwami ng'agenda kuwa speech, okusaba kuleeta okusonyiwa. Nti Yesu waba afaayo era nga tukolezezza obulamu bwaffe obusabi, okusaba kuleeta okusonyiwa. Omuwandiisi wa Bayibuli
Noa wandisaba lalanga Helen White. Agamba nti okusaba. Kwe kwogera ne Katonda nga oyogera ne mukwano gwo. Waliwo emikwano, waliwo ba associate. Nti waliwo omuntu gw'owulira nti mukwano gwo ng'osobola okusharinga naye buli kimu. Basebo ne banyabo oba oyina omukisa ogubuulirako mukwano gwo by'oyitamu. Lwaki tobitwala ku mavivi n'obibuulira Katonda wo? Why are we so busy olw'okusaba? Ekigambo bize bagamba being under Satan's yoke. Kubanga oli so busy olw'okusaba, toyina maanyi nagasobola kuwangula those temptations. Waliyo abantu abakoseddwa bannaabwe nga balina ebiwundu ku mutima, and those wounds are bleeding up to now. Ebiwundu ebyo nga biyiika musaayi. I'm not talking about the physical wounds. Ndi ku biwundu by'omanyi ku mutima gwo olw'obukosefu obukutuusibbwako. Ffe ng'abakyala tugamba nti okusaba kuleeta okusonyiwa, okusaba kuleeta essuubi. Omuntu ono omulabe nti Katonda akwagala omusonyiwe, kyangu kwogera because I don't know the extent of damage that has been caused. Nange nsobola okujja ne nkugamba nsonyiwa naye nga bye nkukoze binene, naye tugamba nti tugenda kusaba, Mukama atuyambe tusonyiwe. Tugenda kusaba nti okusaba kukoleeza obumu mu ffe. Ne waliwo ebisaanidde okukolebwa nga tetunnaba kusaba. Tambula nange mu kitabo kya Bassekabaka. That is 1 Kings chapter 18. Tugenda kumaliriza. 1 Kings chapter 18, verse 30. Kukoja nga tetunnaba kusaba, awo lwatuuka olwatuuka. Mu mirembe gya Isirayiri, saaliyo. Nti abaana ba Isirayiri baali bavudde ku Katonda. Bala mu Bayibuli Isirayiri lyali ggwanga ddonde. Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Yakobo nti yavaamu Isirayiri ebika 12 eby'abaana ba Isirayiri. Ne batandika okusinza ekitali Katonda. Ne batandika okuwaayo sadaaka ewa Babayali. Katonda ow'amazima ekifaananyi kye ne kikola ki? Ne kisiimuuka mu bwongo bw'abaana b'abantu. We guba mulembe gwa kati nga Katonda tashaali n'abagoberezi. Eriya weyeeno okolayo n'alaba ng'akola ki? Asigadde yekka ate nga naye Queen Jezebel amunoonya kumutta. N'abagamba munaatuusawa okutta aga n'aga. Katonda wabaye Katonda, tukole ki? Tumusinze, wabaye Katonda tumusabe. Naye nga bakiyita batakufuuyira ndiga mulere nga tebikola makulu mu bulamu bwabwe. Naye lumu omusajja ono ne yeewaayo n'abagamba nti tugenda kukola ki? Tugenda kusaba. Abakyala, tugenda kusaba. Ekigezo Eriya kye yabawa nti tugenda kusaba, Katonda anasso omuliro ne guva mu ggulu ne gwokya ekiweebwayo kino, oyo yagwanidde okukola ki? Okusinzibwa. Kubanga Eriya yali asigadde omu n'abagamba mmwe musooke. Ensinza y'edda yali yakuwaayo sacrifice, sadaaka ku byoto. Ne beetegeka, ne bakuma ebyoto byabwe, ne bakola emisoso gyonna egyali gyetaagisa. Bayibuli egamba nabo ne batandika okusaba. Bayaali tuwulire. Kojja osobola okuddako emabega. Bassebo tuli mu Bassekabaka ekisooka, essuula ya 18. Emabega kaawo. Tandikira ku lw'16. 16. Namba awo Obadiya n'agenda okusisinkana Akabu n'amubuulira. Sorry. Olwabiri mu munaana. Bassekabaka ekisooka 18 lunyi lwabiri mu munaana. Agamba ne boogerera waggulu ne beesala n'obwambe
n'amafumu ng'engeri yaabwe bwe yali okutuusa omusaayi lwe gwakulukutira ku bo. Awo olwatuuka ettuntu bwe lyali limenyese ne balekaanira waggulu ng'abalalu okutuusa ekiseera eky'okwewaayo okuwaayo ekitone ekyakawungeezi. Naye ne wataba ddoboozi newankubadde addamu n'omu newankubadde asaayo omwoyo. Olwasatu, awo Eriya n'agamba abantu bonna nti munsemberere. Abantu bonna ne bamusemberera, n'addaabiriza ekyoto kya Mukama ekyali kimenyesemenyese. Komawo kojja. Ne basaba Katonda waabwe, nga nawe osaba owuwo. Ekinakuwaza baakola kyonna naye tewaaliwo kanyego. Ne bayita Bayaali, ne bayita oba balubaale oba kyonna kye baasaba. Ne batuuka okwesala, ne batuuka okuwogana, Eriya n'abaduulira n'abagamba nti mukoole nnyo, alabika yeebase, yeetaaga kuzuukusa Katonda. Oboolyawo akyamye mu kayu, oboolyawo ayinako gy'alaze ali bize. Ne basaba Katonda waabwe teyawulira. Eriya kye yakola n'abayita, n'asooka n'addaabiriza ekyoto kya Mukama. Ekyoto we kiba nti kye kyali ekifo we basabira, n'asooka n'atereza ebyasoba, n'azimba amayinja buto ng'ebika 12 eby'abaana ba Isirayiri we byali. Okusoomooza okwaliwo nti n'ayiwako n'amazzi kukyokebwa. Mu bigambo bitono n'asaba Katonda we, Katonda n'awulira. Katonda n'asindika omuliro ne guva mu ggulu ne gwosha ekiweebwayo kino. Katonda ow'amazima n'awanikibwa ku lusozi Kalumeeri. Okusaba kuleeta enkyukakyuka, okusaba kukoleeza essuubi, okusaba kuleeta okusonyiwa, kugenda kutuwa amaanyi okwaŋŋanga ebizibu bye tusisinkana n'okukirawo. Ndi musawo, naye okusaba tukutwala nti it is like breath of life eri omukristaayo, nti okusaba gulinga mukka gwa bulamu eri omukristaayo. Omuntu agenda okufa, kale oba alina obubonero bw'okufa. Dr. Ssentongo oba aliwa? Dr. Ssentongo, wookebera pulse. Pausi ntununsi, nkuba eza mutime, nkuba nga pausi it is fading. Oba tojiwulira na kujiwulira, ogamba otya? Nti agenda. Omutima guba gunafuye ng'agenda. N'okuba entununsi ng'omutima gukozeeki? Gunafuye. N'agamba ng'abakristaayo, okusaba tukitwale nti ki? Ze ntununsi z'obulamu bwaffe. Nina emirambo emeka wano? Nsaba mumpanikire ku mikono. Nabadde ntandika ne mbabuuza think about your prayer life, lowooza ku bulamu bwo obusabi. Ne nkugamba kino kibuuzo kya ssekinnoomu. Oyinza okugamba weebuli? Oyinza okugamba ekituufu tebukyaliwo. Okusaba kwaffe ng'abakyala kuli nti koleeza obulamu bwo obusabi. Ddaabiriza ekyoto kya Mukama ekisuuliddwa, kubanga tuwangulira ku maviivi. Bw'oba oli mufu mu by'omwoyo, osobola okwezuula, kubanga ekituufu clinically dead. Olina obubonero bwonna obulaga nti oli mufu oba toli musabi. Newankubadde physically osobola okubeera omulamu. Siina ddoboozi limala lisobola kugamba nti okusaba kuleeta emirembe mu mutima, kugenda kusitula essuubi. I'm talking ng'omuntu alina by'ayiseemu, nti Katonda alina by'ankoledde, nti Katonda alina naawe by'ajja okukola mu bulamu bwo. Entununsi z'obulamu bwaffe kazikube buto we zibanga. Entununsi z'obulamu bwo kazikube buto, kubanga Katonda akisobola. Eri abakosebwa tugenda kusaba nti Mukama atunyige ebiwundu by'omu mutima.
Tusabire naba tukoseza mukama abakwateko. Ekinakuwaza the pain may still be ongoing. Ne tusabe Katonda akuwe emirembe mu mutima. Katonda tusaba nti okusaba kuleeta obumu. Yesu Kristo yasaba ekkanisa ebeere bumu. Naffe tusaba nti tubeere bumu. Maliriza n'ebigambo bino. Waliwo abantu abasaba mu Bayibuli. Yesu Kristo yasaba, oyo mumwogeddeko nnyo. Omuntu gwe nsinga okwegomba mu Bayibuli, mu bantu abasabi, ye Yakobo. Nkozesa nnyo ebigambo bino nga nsaba. Kojja, biri mu Luzungu nga tumaliriza. Nti, Jacob's night of anguish. Ekiro kya Yakobo eky'okuboyana. When he wrestled in prayer. Bwe yalwana ne malayika mu kusaba. For deliverance from the hands of Esau, his brother. Represent the experience of God's people in the last days. Because of the deception he practiced. To secure the blessings which were intended for Esau. Jacob fled for his life. Having sent his family away that they may not witness his distress. He remained alone to intercede with God in prayer. His only hope was in the mercies of God. And his only hope was in prayer. Great hope, great controversy. Omutwe gwa beyond probation, the time of trouble. Obulamu bwa Yakobo ng'akimanyi mwononyi, ng'akimanyi obulamu obutala bwe bwavumbeera. Nga n'ebibi byakoze abimanyi bulungi, nga ne guilty emumenya. Ntine Katonda kyamugamba okola guilty emumenya. Bayibuli, akatabo kano, sorry, Great Hope agamba Ellen White. Nasindika ne famire yeri, baleme kulaba kunaku wala kwa itamu. He remained alone to intercede with God in prayer. Era we yamegana ne malaika na wangula. Amen. Nyinza okuba nkoze ebibi bingi nga byebivumbeza obulamu bwange obusabi. Yakobo ye jjajja waffe. Byonna byonna by'oyitamu tolina excuse lwa butasaba. Ellen White agamba okusaba okwawamu kulungi. But don't neglect personal prayer. Entunnunsi tezikuba nti heartbeat ya mukyala kiguli ate ekuba n'eyange. Ogenda kufa bibyo. Bw'ona olinda ojje ku sabbiiti tusabire wamu baddiya. Tunnunsi ezange tezikuba nga zizo. Tugenda kusabira awamu ng'ekkanisa. Naye okusaba kwaffe ng'abakyala nti ozukusa obulamu bwo obusabi. Ignite your prayer life. Ekiruma munnange tekindobera kwebaka. Nze by'oyitamu era ngenda genda nneebaka ate nfuluute n'okuloota ndoote. Naye Katonda amanyi by'okola ki. Tugenda kusabira awamu ng'ekkanisa naye nsaba. Okoleza obulamu bwo obusabi. Era Mukama abawa omukisa. Tugenda funa special item from young women. Oluvanyuma waliwo mukyala bamutalira Margaret ne babire Lilian bagenda kutuwonga mu maaso ga Mukama nga tufukamidde ffenna olw'okusaba. Nsaba Mukama abawa omukisa. Ba young women.
Yesu yanfirira nkimanyi kumusalaba egologosa bwe yakubibwa emikka emingi yanfirira nkimanyi Yesu yanfirira nkimanyi kumusalaba egologosa bwe yakubibwa emikka emingi yanfirira nkimanyi emiko egyamukubwa ng'agenda egologosa yavumibwa naswazibwa zembelo mulamu Yesu yanfirira nkimanyi kumusalaba egologosa bwe yakubibwa emikka emingi yanfirira nkimanyi bulumi bwe wali bungi naye teyawanika nzomwononyi mbe mulamu kamutendereze Yesu yanfirira nkimanyi kumusalaba egologosa bwe yakubibwa emikka emingi yanfirira nkimanyi Yesu yanfirira Tugenda kufukamira fena olw'okusaba.
Katusabe. Tata, na yini buyinza. Ero jude okwagala Mukama. Laba tuze masogo. Ngabaana. Ngabazadde. Ngabakyala. Ngabawala Mukama. Kisanyusa nti gwe osinga tutegeera. Okusinga nabo Mukama betubeera nabo oba abatukuza. Tukweyanziza olw'obubaka bw'oyogedde gye tuli Mukama. Abamu ku ffe amazima gali nti okusaba kubadde kwasebengerera. Abalala Mukama anti ng'emirimu Mukama tulaba nti gye overall. Ne tutegeedda Mukama okwagalako. Tukulabye nti totulese kuhula. Otukuma akumeya n'otuleeta Mukama. Kaakano Mukama tukusaba era nga tukwegayirira okusaba kakubeere munda mu ffe taata. Katusabe maka gaffe ku mirimu ne wetusiiba wonna abantu bonna balage era balabe nti Yesu gwe ogulumizibwe mu bulamu bwaffe era oli munda mu ffe taata. Twogere kyai Mukama gutusinze amazima ayi Mukama jangu oyogere gye tuli jangu Mukama tuyigiriza okusaba ne wayigiriza abayigirizibwa bwa Mukama. Katonda wange tukwetaaga mu bulamu bwaffe ne mu bulamu bwa bulijjo ayi Mukama mu bikolwa byaffe tukwetaaga Mukama nga tukuza abaana nga tubeeramu n'abaami baffe Mukama tata twetaaga okuyimusibwa buli muntu ayi Mukama nga tukusinza ng'era nga tukusaba bwe twesabe kuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Katonda waffe mukwano gwaffe tweyanza nnyo tweyanze ege tuntu lya leero kubanga oyogedde naffe. Ebigambo byonna byoyogedde Mukama tubiwulidde. Ekyamazima tulina obwetaavu. Twekolera ebyambalo eby'ebikoola. Era Katonda waffe ne bitatuyamba. Tusisinkanye entalo nnyingi mu bulamu bwaffe. Etunoonya amagezi gye gatali. Etukuvaako Mukama. Olwazi olulamu. Naye nga ggwe w'oli ennaku zonna. Katonda waffe, eri ababadde bakweyuna, obadde mwesigwa. N'abatakunoonya, okoze kyonna ekisoboka okutunoonya. Tetuyinza kwegaana obujulirwa obw'amazima bw'okoledde mu bulamu bwaffe. Emirundi gyonna gye tukusabye, Mukama n'oyanukula. Ne bwe tutakukoowodde, Mukama okoze ebyekisa. Kale n'okusaasirako kungi tekwegaanika eri abaana b'abantu. Nga tuli wansi w'entebe ey'ekisa mu kiseera kino musaasi n'entukuvu, otujjukizza ebigambo ebirungi ebiyinza okutuleetera essuubi, ebiyinza okutuwanguza ensi eno. Kwe kuddamu Mukama okulongoosa ekyoto ekyo ekiyinza okunyweza enkolagana yaffe naawe, kiyinza okutuwanguza omulabe. Tukwegayidde Mukama amaanyi ago tetugalina. Naye gwe Katonda Ayinza Byonna oli mwetegefu okugatuwa kye tuva tusaba. Omwoyo Omutukuvu Katonda ayongere okubukala emitima gyaffe. Katonda waffe mutuwa omwoyo w'amagezi okwekumanga kuwulira eddoboozi eryo eritunenya, eritubuulirira era eritukulembera Katonda waffe mu kkubo ery'emirembe. Kitaffe Ayinza Byonna, waliwo okutulugunyizibwa kungi mu maka ne mu bifo eby'enjawulo. Si balala abatulugunya, naye ffe ffennyini ffe tutulugunya bannaffe. Otusonyiwa Ayi Katonda. Ne tusaba omukono gwo ogw'ekisa oguwonyera, ogulokola, gusaasira, ogunyiga ebiwundu, gunyige buli muntu sekino mwatulugunyizibwa Ayi Katonda. Ate tusaba amaanyi gaago obwa Katonda gatuule mu bulamu bwaffe. Katonda waffe embeera eno ey'okutulugunyizibwa ekome kati. Mukama ekome kati. Katonda tusaba nga tukwegayirira. Waliwo ebbula ly'emirimu. Abantu bwe babonaabona. Ssebo tusaba kubanga oli Katonda waffe Ayinza Byonna. Tuwa omukisa Katonda waffe tusobola okufuna emirimu egikolebwa eri abo abatagirina. Naba bagina nga tegitambula bulungi, Mukama tubasabira obawa omukisa Mukama bafune emirimu. Waliwo ensonga ezoogeddwako nnyingi Mukama.
wavu obubunye wonna abantu okubeera Katonda affe nga bakwera bidde ekyo no mukama kibi nnyo kye kireese ennaku n'okunyigirizibwa okutaggwawo mu nsi eno naye nga bwe tukomye mu maaso g'omukama tujjukiza ayi Katonda totugoba mu maaso g'omukama naye nga tutambula naawe olugendo luno olw'obulamu bw'otuwadde bwe tutamanyi bwe bunaakoma tusaba Katonda affe ekigere kye tunaasimbula okuva kakano n'okweyongerayo kakibeere eky'olugendo olulungi lwe tunaatambulira awamu naawe nakuzonneza obulamu bwaffe tukwebaza nnyo olw'abaana baffe abato abawala abaweereza mukama n'ebigambo ebirungi by'oyisiza mu mwana ono Benah sebo tusaba nga tukwegayirira obulamu bwabwe bukyusibwe nga bwe bagambye nti obakozese by'oyagala naffe kwe kusaba kwaffe mukama otukozese by'oyagala ffe nange ekkanisa yo taata omulungi ow'ekisa bwe tunaatambula bwe tunaafuluma erinnya lyo ligulumizibwe tusaasire tukwegayiridde otusaasire otusonyire ddala obutali butuukirivu bwaffe ffenna otunaaze n'omusaayi gwo ogwayika eggologoosa otuzze bujja mukama otubikulira amaaso ayi Katonda tukulabe ojjewo enzikiza mu lugendo lwaffe olw'obukristaayo awamu n'abaana baffe Katonda affe tubeere ekkanisa ey'awamu era etambula mu bumu obw'omwoyo Katonda affe nga tugoberera ng'ekigambo kyo bwe kiri tukkiriza nti omusumba omukulu otukulembeddemu Katonda affe tuzze tuyiga nti bw'okulembera naffe tugoberere era eddoboozi lyo tuliwulire ayi Katonda kikole nga bw'oyagala kyusa obulamu bwaffe kubanga tuli babo gwe watutonda ate n'otunonola ate mukama ogenda tutuusa mu bwakabaka obw'omukulu kale no mukama twewo nga mikono gye era twewaddeyo obanga aliwo omutima n'emmeeme mukama ebikyanoonya n'okulwana okwebeezaawo katuleme okuva wano nga tulina omwoyo ogufaanana bwe gutyo naye tuveewo nga tugulumiza nga tusanyuka titusisinkanye Katonda w'obulokozi bwaffe ekisa kyo n'obulungi bwo kabibeere na buli muntu sa kinoomu mukama tunuulira emitima gy'abaddu bo n'abazaana bwamu n'abaana Katonda affe bye giyaayaanira bwe biba nga byebyo ebituufu by'oyagala okutuwa mukama toyinza kutuma tusaba obituwe ng'okwagala kwo bwe kuli bwe biba nga si byebituufu yokera naffe mukama otutereeze otuyigirize okusaba ebituufu obulumizibwe ennyo mukama otenderezebwe obulamu bwaffe bubeere ekyo ky'oyagala bubeere ennaku zonna leero ne bulijjo okutuusa emirembe gyonna ku bwa Yesu Kristo mukama waffe amen ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwo ayi Katonda n'okusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu bubeere naffe ffenna mirembe egitaggwaawo amen nga tuyimiridde omu olimba namba 201
tusabe tutuule. Nja kubasaba tujja kugumiikirizaako waliwo enteekateeka era tusaba oleme kufuluma kubanga okusinza kukyagenda mu maaso. Mukkirize waliwo mwannyinaffe Oluganda yalese ebibbo bino. Tuenkaliji nga ekkanisa abantu okutonera Mukama. Bw'olaba nga waliwo ekiraaki nga tugamba babakulembeze batukuyamba ki? Ggwe ekyo ky'osobola okuleeta kireete kikole ki? Kikole omulimu. Ono mwannyinaffe yatuliwadde ebibbo bino. Tebamumbuulidde erinnya naye olw'okuba bibbo mbiyise mwannyinaffe. Bwe bamanyi omugaso gwabyo yagenda okulaba ng'ekiyungu kyaffe kibulamu engeri emmere yaffe gy'ekola ki? Noolwekyo n'atona ebibbo bino bibiri biweereze Mukama. Mulimu mu kiyungu kyaffe kigenda ebibbo bino bigenda kukola. Nja kusaba mwewombeeke tubiwonge eri Mukama. Katonda w'ekisa weebale nnyo weebalire ddala kubanga watuyita kukola mulimu. Buli omu w'asobola okukwata kaakwatewo. Ooluganda ono mwannyinaffe yakirabye nga kya nsonga kubaako ky'aleeta olw'okukola omulimu. Ekirabo kino eky'ebibbo nga kigenda okukola mu kiyungu twagala okiwaayo mu mikono gyayo Mukama. Bwe kinaakola ng'omulimu abantu bo bafune okukusibwa. Abantu bo bafune essanyu kubanga emmere efumbiddwa bulungi. Katonda twagala okusabira emikono egitonye ebirabo bino mu mulimu gwo. Omuddu wo oba omuzaana we yabireese omuwa omukisa. Ayongera okuleeta ebirabo ebirala bingi naye naye omuddizeewo ng'ekisa kyo bwe kiri. Tusabira n'abooluganda bonna abadde tebannalaba bwetaavu buli wano. Buli muti yenna kaagoloka abeeko kyakola ekkanisa yo ebeere n'ebikozesebwa. Katukole n'obuvunaanyizibwa eri byonna ebiwongeddwa mu maaso go. Abantu abakwata ebintu byonna eky'ejo Mukama obalabule. Balimu okufuna obuzibu kubanga babikutte bubi. Tuyigirize bulijjo okukozesa ebintu byonna obuvunaanyizibwa. Ogunuza we bw'ekitiibwa ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kansaba omukadde omukulu ajje atwale ekiseera ekiddako. Katwebaze Katonda olw'obubaka olw'olwaleero. Twebaza olw'okubanga tuzza obuggya obulamu bwaffe mu kusaba. Abakyala bantu basabi naye n'abaami tuyitibwa olwaleero. Naffe tuzukusa obulamu bwaffe obwaki? Oba okusaba. Abakyala baagenda kuŋŋaanya abaana tugamba musabe nze njabegataka edda. Nedda banna abaami naffe tuzukuke mukola kutya? Mukusaba Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda olw'abagenyi abamu baayogeddwako amannya abalala tebaayogeddwako. N'ekkanisa eno etwala era ewa omuzinzi mungi nnyo eri abagenyi. Tubassaamu ekitiibwa ate era tubaagala nnyo. Era twebaza kubanga mwasazeewo okusaba naffe. Tubasabira ne sabbiiti endala mujje mubeere naffe. Era banga omu ku mmwe nga ozze mu kusinza okw'olwaleero ng'owulira ozitowereddwa nga weetaaga okukwata n'okutuuka eri Yesu Kristo mugenyi waffe toddayo n'obuzibu buno. Nja kusaba jangu ondabe omusumba n'abakadde oba jangu olabe mukadde Ssemwanga. Mukadde Ssemwanga yimuka. Aha. Oba jangu olabe mukadde Ssemwanga obanze tulabe engeri gitutuusa eri Yesu Kristo. Era omukadde Ssemwanga w'atudde abagenyi bonna betunaaba tuva wano bonna mujja okusisinkana olw'enteekateeka yammwe ey'olwaleero. Mpereddwayo abagenyi babiri ab'okwanjula katono. Omu ku bo nga ye Mugisha Steven. Mugisha Steven bw'obanga w'oli tubadde kusaba oyimirireko ng'onaavudde Kasubi. Oh, tusanyusa okulabako Mukama waffe. N'omulala ye Tomusange James nendoza agenze. Naye tubaaniriza nnyo eno ekkanisa yammwe yefudde ekyalo kino erinnya lyakyo. N'olwekyo
tubaniriza nyina omulundi omulala mujje tusinze ffenna. Nsonga empereddwa ntono naye nga nkulu y'abammemba ba kanisa. N'olwekyo abagenyi baffe ab'ekitiibwa muwulirize buwuliriza, temwetabaamu. Tulina ekintu mu kanisa ano kye bayita business meeting, naye ebeera general meeting. Tugenda kukola ensonga bbiri mu lukiiko lwaffe luno kaakano. Esooka yo nga waliwo bammemba abadde baleeta obwammemba bwabwe, naye omukubo bwakkirizibwa bujje wano era ng'omukyalo ono ye Allen Kansaze Asiimwe, mukyala Asiimwe. Bwaba waali tusobola okusaba oyimirireko. Ab'ekkanisa y'e Makindye bakkiriza transfer eno ekolebwe, mukyala Asiimwe abeere mmemba waffe ow'ekkanisa eno. Waliwo abasemba atwegatteko olw'emikono egyo, mwebale nnyo ab'oluganda bammemba. Omukyala Asiimwe, omwami Asiimwe waali, oyoyo asanyuse, naye musanyufu kati mmemba waffe omujjuvu. Ensonga eyokubiri, mu lukiiko olutwala ekkanisa eno tubayo n'abakiise baffe betwandiise ababaka ab'ekkanisa. Ababaka ano batera kubeera babiri, oludda lw'abasajja omu ne ku ludda lw'abakyala omu. Omwaka guno tunafunayo omukiise bakiise, n'olwekyo omukisa gutuweereddwa kaakano tulonde abakiise bano babiri, ng'omu mukyala omulala mwami. Omukiise gwe tulonda si omu ku abo abali mu buweereza kaakano, nedda tulonda omukiise gwe tumanyi nti talina nsonga yonna oba talina nsonga emunenyesa era emulemesa na kuweereza. Ekyokulala, tulonda omukiise anaasobola okutuusa ensonga zaffe mu lukiiko, n'olwekyo ng'asobola n'okwogera asobola okutuusa ensonga zaffe mu lukiiko nga tuzimuwadde. N'olwekyo njagala kuggulawo ate kubeera church member waffe, nja kuggulawo tuleete amannya gano abiri tubalonde. Nziguddewo, ani alina erinnya? Dr. Sentongo, omwami Godfrey Byekwaso. Waliwo abasemba w'oluganda Godfrey Byekwaso, nfunye bato bamumanyi. Okay, nfunyeyo emikono otyo. Waliwo erinnya eddala? Essebo w'oluganda Bisasso Isaac alina obuweereza. N'olwekyo nsigazza erinnya limu. Essebo Oluganda Luswata Innocent. Waliwo abasemba Oluganda Luswata Innocent agamanya abiri. Waliwo eryokusatu ngaweddeyo. Kankubisa akalulu k'abasajja, tulina amannya abiri abasemba Oluganda Byekwaso okubeera omukiise waffe. Tulina amannya abiri, Innocent Luswata ne Byekwaso. Kati abasemba Oluganda bunkole entuufu sisobola kubisa kalulu ate n'embala. N'olwekyo kakansabe omuwandiisi anyambe ku nsonga eno. Abasemba Oluganda Byekwaso atukiikirire mu lukiiko olwa church board. Mikono waggulu. Semo neno otunulayo.